weewaawo akati twagala tulabe ebika bya lubaale. Eriyo lubaale nga ye wa ntabaalo era tuzze tukyogerako, ate eriyo lubaale bw'ogenda obugenzi ku musawo ne mubaako kye mukola, lubaale n'atereera ne muzimba essabo ne musamira ne mukuba engoma jajjammwe n'ajja n'asaba by'ayagala n'atereera naddala omulembe ogubaddewo emabegako wali. Kyokka tusiba tubagamba nti lubaale ono yakola amakyusa, lubaale asinga obungi, omusambwa ogutukuba ffenna abantu ffenna, omusambwa gwa Kabaka. Era tuzze tubagamba nti ataategeere kintu ekyo ajja kutambula wano nawali naye nga lubaale tatereera. Era bangi bakoze ebintu, bangi bateekeredde, bangi bajjuzza ebintu awaka, naye okukakkana bawunzise babifugise. Lubaale ow'ekitundutundu eky'olubereberye mu kaseera mw'obeera oteekerera tekabakeeko, ekiseera ky'okuteekerera kiba kyakubiri. Lubaale ow'ekitundutundu eky'olubereberye mu budde buno mw'obeera oteekerera, ntaddewo olutuula, ntaddewo eŋŋombe, ntaddewo ensawo, tebiba byebyo. Wabula lubaale ow'olubereberye oba lubaale ow'obutonzi oba lubaale tumuyite nti atudde ku bulongo, lubaale oyo abawambiri, abawansozi, era mu budde buno aba anoonya gwe muntu, obeerako ekiwandiiko kye bayita bakuntumye, nga ne bw'otambula ne bw'omuteekamu ssente tatereera. Era lubaale oyo agwa mu kitundu kye tuyita obufumbo bwa lubaale, obufumbo bwa lubaale. Era nga okukakasa ekintu ekyo, abamu abatambuddeko kko mu bitundutundu eby'obukkiro mulina abantu be musangayo nga yeebase, weyeebaka, waasula mu muti, mu kibira, watugambe ogenze wawannemesese, watugambe ogenze mu bifo byonna, oba kkungu, oba jjinja kaloli, oba ttanda, oba luddawa, oba wa muwanga, oba wa ndawula buwaali, oba nyiize, abantu be musangayo nga yeebaseyo naye ng'ate ayina ewuwe, nga sigamba nti munaku nti yabulwako ababe nti azze kubuddamu awo nedda, naye nga omusambwa gumugamba nkwagala awo. Bubaka bwe bumutwalayo ate era bubaka bwe bumusiibulayo, n'abatuddewo bennyini tebasobola kugamba nti tukukozeeko oteredde genda. Wabula bubaka lubaale ogoberera bubaka kati ye lubaale afugwa Kabaka. Naye nnamba esinga obungi mwena tuzze tubannyonnyola abaliko lubaale ekika ekyo, ne bw'otambula emirundi kakadde, ne bw'osasaanya ssente otya, ne bw'ofumba ebijjulo bisamwe ne weegikubako nga giramula, biseera ebisinga obungi gibeerawo ne gikulamulirako naye ng'oyongera kusiiwuuka naye nga tokyuka, naye ng'ennyama ya ddungu ogigabula, buli kimu okikoze, ensawo zitaddewo, abalongo mubayise, buli kimu ne tasobola kutereera okuggyako gw'onyini ng'otutte ekitundutundu kyo eky'omuntu mu bifo gye babeera bakulaze n'ogenda ne weebakeeyo, bwe tuyita obufumbo bwa lubaale. Obufumbo bwa lubaale obutali bw'abantu wabula obw'emisambwa, kubanga bulijjo oloota ex boyfriend n'oloota omusajja yafa nga omulaba muli mmaka, oluusi akozesa ebintu eby'enjawulo. Ekitundutundu ekyo kyakaggwa ensonyi, kyakaseegwa, ekitundutundu ekyo tebakinaaza ddagala, okuggyako kunaaza eddagala okumanya ebyama ebikirimu, naye nti okunaaza nti tunaaza busobe bugwe mu lubaale tekisoboka. Awo nno otukubiriza abantu abamu, mulimu abantu abamu abagenda ewa Kabaka tugenze mubika n'alowooza kiwedde, bulibanga ly'ebbanja eribaddewo kiwedde, tubatumiddeko nnyo ate era ne tubasaasirako nnyo, omuntu alowooza nti bwe mbikka Kabaka mba mmaze. Kabaka bubaka, bw'obikka Kabaka tandikira awo, ogoberera obubaka obuddako, kyonna kye bukugamba ky'otandikirako. Lubaale bamukolera omwezi ogutali gumu, era abantu be musanga be basse mu bifo ebyo bakola ne beebakkirira lubaale oyo, ate nga lubaale yennyini bw'amala bw'abasiibula badde eka, bakubayo ennaku nnya ssatu n'abawubaka obudda gye babadde, bwe kityo bwe kitambula paka osobola omutambuliza emyezi omunaana, omwaka,
niwa mutambuzo mwako gumu n'ekitundu erubale gwe tuyita atudde ku bulongo, obulongo bwe bubeera bwa lubereberye. Kale no ne bw'otambula ne bakugamba nti lubaale ono alimu obulongo bungi, tuyite abalongo, simanyi tuyite kizza, simanyi tukole ki, awo n'obosi wansaano ku mazzi. Okitegedde? Kati twagala tuwulire ku bubaka bw'omukyalo ono, ngenda mmuvuunula nga bw'abuwa. Okitegedde? Kati njagala tuvuunula ekintu nga tukyewulirirako. Omukyalo ono yeddira ngonge naye omukyalo n'agamba nti asaba kumanya na kutegeera obubaka bwe buno. Okitegedde? Asaba okumanya n'okutegeera ku bubaka bwe buno. Kanze bwekanze nga ayagala kumva mabega eno kunkozesa buseego kati kyenvudde mugamba gigi ng'ongwira bugwizi wa baaki ne yeebakaawo obigize n'andaga nti mukoowu nnyo nga talimu yadde yadde akwogera kati nentuulaawo nga anneebase emabega bw'ati nendwawo nnyo nga ndi mbatanyega kigambo kyonna kati olugize bwasi tusenangamba mu butuufu nzize naye nsonyiwa nzize mbadde nkulina kapitaiti y'amaanyi naye ate bwentuusi wana ate nempulira ng'akooye nnyo olugendo lwe mbaddemu akyavudde akwata mu nsawo n'ajjayo nnusu kakaaga 12 nampaako 14 kati bwampadde 14 n'angambo bata kaakati ono omukyala ndoza muwulidde bulungi agambye nti boyfriend we oba ex boyfriend we azze namwebaka emabega naye ng'ayagala mukozesa bya buseegu naye ne babeera waawo wabula ndowooza ono nga si byaliko kati omwami n'ajjayo nusu kakaaga ndowooza n'amuwaako 14 kati ekitundutundu ekyo oyo omwami akola ekitundu kya ex boyfriend wo naye ng'azze ali ku byabufumbo azze neebaka mu kitanda kyo n'ajjayo nusu kakaaga n'akuwako 14 ekituntundu ekyo twababuulira ebikwatagana ku ssente waliwo oluyimba olugamba nti abalangira nkaaga abadde azze okulaga nti lubaalewo wambiri kasita akoona ku kitundu ekyabalangira lubaalewo abawambiri lubaalewo atudde mu kituntundu eky'obwakabaka buli obubereberye obw'olubereberye oyo kabaka azze ayagala mwegatte kati nga mu kitundutundu ekyo ne bw'ogaana buli lw'ogaana yakuteekako butesi musango mu kirooto eri abafuna abaami ababeegattako n'amusindiikiriza n'amugoba naye nga bali mu kirooto kati ekitundutundu ekyo kiri mu bulamu obwa bulijjo okumanya ensonga zino n'ozeesamba ne weewuliikiriza ne weewubya ne weewussa naye ng'ozitegedde oba ogoba mwami oyo kubanga omwami oyo kabaka era gwe tuloota tukozesebwa mu birooto oba abaami okukozesa abakyala yabeera maama Nnaalongo kati ekitundutundu ekyo eky'omwami okujja okukozesa teri muntu akijjanjaba n'akijja mu bulamu bwo era kigenda kiggwamu mu butuntundu bw'oba okola nti ngenze ne mbikka kabaka bw'obikka kabaka kikendeera kyokka kikendeera bukendeezi awo oba otandise ku lugendo lwo ekituntundu ekyo kikyatule kiro tuggisako obutonde bwaffe abakyala ne tubeera bakazi basajja nga ne bw'ofuna amaka tegabeerawo abaami ne tufuuka bakazi basajja nga ne bw'ofuna amaka tegabeerawo olw'ensonga tiwaliwo akukyalira mu kiro n'akukozesa abalangira nkaaga ajjayo nusu kakaaga n'atoolako 14 ezo eyo ansa tandika okutabaalira bajjajjaabo mwosibuka olunaku olutali lumu ze 14 okitegedde tugenda kufumba ki kati kyenvudde nsituka ne ng'akangende wali mu kyoto nsooka nkuteereko kyayi nyinza okutuuka ku kyoto nga tebakyakikozesa kaakati oli namugamba njagala kunywa ku kyayi waliwo abaluta kyayi omukalu waliwo abaluta kyayi ow'amata kyayi omukalu ategeeza obukyayi bajjajjaawo bwe bakuyinako era abaluta kyayi omukalu seera ebisinga obungi babeera mu mbi eyo oba mu nsozi
baba lagira ni bafumba chayoyo omukalu choka chayoyo tawa gabula bantu chayoyo yabajjawo buchayi obubaddewo chayi kijulo kiramba era chayoyo omukalu bamuteka ko majani era bo malo mufumba ne yesera bulungi nnyo tibamuteka mu sukali chayoyo bamugabula mu mbuga ya mama Nabuzana era mukumugabula mu kikopo bulungi abako na majani n'ogamba nti obuchayi bwonna obubaddewo mu bulamu bwange wakati wange ne bajjajjange nsaba buggweyo mama Nabuzana. Kwa mama Nabuzana yalere misambwa yajigira ekyokulya yayogera najo ye mama Nalongo senga waffe ow'ensonga asookerwako ye mama Nabuzana ye musengesi w'ensonga. N'ogamba nti obuchayi bwonna obubaddewo n'amajaani gonna ge mbadde nkola nsaba byonna biggweewo bakama bange nsazeewo okutuukiriza ensonga zammwe. Akati chayi yoyo gwaloose naye bw'agambye nti njagala chayi n'agenda amufumbire chayi agenze okutuuka ku kyoto nga ne ku kyoto baakoma dda okukikozesa. Kyeki ekyoto? Kyeki ekyoto? Ye ggwe omukyala gwe wenyini nyini gwe nanyini bubaka buno ekyoto ye gwe ekyoto makatiigo. Ebyoto biri mu engeri nyingi, waliwo ekyoto kye bakuloosa ng'ogenda kikuma oba kya musambwa. Ebagamba nti Ddungu yakugambye okuma ekyoto kye, Kiwanuka yagambye okuma ekyoto kye, kisinzira obubaka obuleesa otya. Ate n'oba obubaka bw'ofuna nga bulimu ekyoto ng'ekyoto kitegeeza gwe, ekyoto mukyala, oluku musajja, okitegedde? Bw'obigatta ebibiri kye kitundutundu kya taata ne maama, Saalongo ne Naalongo, ye Lubaale atudde ku bulongo, ye Lubaale atudde ku butonzi bw'olubereberye. Bakugamba nti ne bakugamba nti Lubaale oyo olimala kumwebakirira okutuukiza ekitundu kye kya taata ne maama n'obulongo, ky'ekyoto ky'oloose naye ng'ekyoto kyakoma dda okukozesebwa. Ekitegeeza nti bantu mmwe gwe nanyini bubaka buno mukyala gwe ewammwe ne bw'ogamba nti ngenze kufumbirwa musajja oba omenya etteeka, baabajjako ekitundu eky'omukyala, baabajjako ekitundu ky'okuleeta embaga awaka, baabajjako ekitundu ky'okuleeta abasajja tuzze kwanjula. Ebintu ebifaanaganako bwe bityo, eriyo famire nga buli mulenzi omuwala gw'afuna amuyita myaganya jyangalo, ne bw'okola empisa, ne bw'oweegula, ne bw'oweetonda, ne bw'ofukamira mabibi ne ganuubuka nga tolisiimibwa mu maka. Mwebali abantu bangi nnyo abakaaba ekintu ekyo nga bwe yeeraba mu dressing mirror munyirivu mulungi naye nga yeebuuza lwaki nze. Famire nnyingi baleeta emikolo awaka naye emikolo bwe bagenda azaalayo omwana omu n'owulira nti embaga yali wano makeke, amaka gaafa, omuwala yanuba, omusajja yamugoba. Okitegedde? Kakati mu mbeera eyo tuyina okumanya ennyo oba okufuna ennyo okumanya n'okutegeera okutegeera sayansi wa Lubaale mu katuntundu kano. Lwaki abantu oli ne waakola eddagala tafuna njawulo, tatereera, obutuufu buli ludda wa? Kati ono agenza okutuuka ku kyoto atekeko chayi ateerako omwami oli ex boyfriend, agenza okutuukawo nga n'ekyoto aba akikumako kitutte emyaka mingi ng'ekyoto ekyo tekikumwako, ekyoto ye ggwe. Baabateekako dda stop, ebiseera biyise bingi. Kati muno nayo mwagala abalenzi bino biki? Toyinamu mulenzi jjajjaawo gw'abeera akuleetedde nti yoona, era bw'oba omulina kyewuubo obuddamu ddaala, kitegedde? Kuwaamu, weesanyuseemu. Naye nga si bye bino ebyabajjajjaffe nti nze ndibeera nnamwanduwo, nze ndibeera ssemwanduwo, gwe ndizaalamu abaana ne ndaba ne ku bazzukulu, si ebyo. Kati ofumba obusinga olwaleero gwonna bwonna bwonna ofumba obusinga olwaleero bwakwegezaamu bwaliizi, kitegedde? Olw'ensonga y'okuba nti tufumbirwa emirundi ebiri, waliwo akukyalira okukozesa ate waliwo nakukozesa ng'omulya mmere wa bulijjo mbu wafumbirwa. Kakati kyekyo ekyoto ngenza kituukako nga kyakoma dda okufumbibwako oba okusesebwamu, ekyoto ye ggwe. Okitegedde? Katuyongere tuwulize omukyalo ono. Gwazikira enku zonna zaaseeseetuka nga kuliko akabinika waggulu, kati ne nkomawo. Bwe nkomyewo ne ŋŋamba ekyoto kyayingu manyaka nga nze najja. Twagala tunnyonnyole nsonga ku nsonga. Agambye nti ekyoto kibadde kyazikira nga n'enku zaaseeseetuka ne nga kuliko akabinika waggulu.
njagala tunyonyole ennyingo ku nnyingo obubaka buno njala bubeere bwa njawulo kuba abantu bayitiridde okwewusa ekyoto nkibannyonnyodde nga n'enkuza aseeseetuka omusajja alina okukuwasa jjajjawo yalina okumuleeta naye n'enkuza aseeseetuka enku nabagambye ekitundu kisajja bwe bwa Ssaalongo obeera bukutuddeko n'enkuza aseeseetuka kati abasajja mu kunyiiga baasalawo babeekozeseze oluvannyuma lw'okuba nga ewamu basuddeyo gwa Naggamba mu kutereeza ennono zammwe ez'ekika kyammwe era abasajja kye kitegeeza ebbinika eno ebbinika tugibannyonnyola bwe tuti ebbinika nsajja ebbinika eriko omukonda ogufuka kyayi ate erina n'olubuto tuzze tubannyonnyola ku bintu ebifaanaganako bwe bityo lubaalewo olubereberye akunnyonnyola buli kintu n'amakulu gaakyo ate omuntu atudde ku buzaale tasobola kumanya biki by'ateekerera lubaalewo olubereberye effumu ssajja effumu litegeeza omusajja nti omusajja mpiso teyeesigamwa ate omusajja musajja Ssaalongo mpiso teyeesigamwa kyekitegeeza nti wansi muwunda waggulu ffumu liriko obwogi liriko omugongo lirimu omuti oyo ye musajja era omusajja yatondebwa nga asala ensonga mu maka ge ng'era aliba mulamuzi era okwasibwa effumu eryo bakugamba nti ogenda kubeera mulamuzi olamulanga amazima n'obwenkanya osalanga ensonga osalanga amazima teweesigamanga ku ludda olukyamu lyeffumu okuviira ddala ku busika paka mu lubaale omwami waga nti effumu lino si lyakutta bantu wabula lyakwekuumisa ate effumu lino lya bajjajjaabo si ggwe agenda oddirwanyisa jjajjaawo yagenda oddirwanyisa ng'akulwanirira abaana n'abazzukulu okitegedde abaana n'abazzukulu ne tubagamba nti endeku ennyimpi eba nkazi endeku empanvu ebeera ndeku nnangira okitegedde nnangira endeku nazo zirimu enkazi n'ensajja okitegedde nnangira era enywebwako abasajja abalangira obuleku buno obumpi buteekererwa bannaalongo wadde nga tulina omusambwa gwa ddungu tegunywera ku ndeku nnangira musambwa gwa ddungu gunywera ku ndeku ennyimpi naye endeku eyo ebeera nsoobolokofu akaleku akampi akatudde akakabina nga kakabina kakabuto nga kalina ng'ensuwa zino eziteekerwamu bannaalongo ke kaleku akateekererwa bannaalongo bannambaga baani bannakayaga emisambwa emikyala eginywa omwenge oba amayembe aganywa omwenge endeku ey'olubuto naye nga obulago bwayo buwanvuyirivu naye nga si munda endeku eteekererwa baddungu amayembe kitegedde endeku ezo nanda muyina okuzimanya endeku ennangira tenywerwako ddungu tenywerwako mayembe abo banywera ku ndeku za lubuto naye n'endeku z'olubuto ezo ennyimpi nazo zirimu enjawulo endeku etudde ng'olubuto lutudde nga n'obulago bumpi nnyo z'endeku ezinywerwako bannaalongo wadde ng'emisambwa tegikaayana mugiteekerera mu ndeku ezira abasinga obuli kino badde tebakimanyi okitegedde endeku ennangira enywebwako bamuwanga babamuyana bakawumpuli bwe bityo okitegedde ne tudda ku nsumbi ensumbi eba nsajja ensumbi nsajja waggulu nsongovu wansi lubuto ensumbi eba nsajja ensuwa eba nkazi ensuwa eba nkazi enywerwako omusajja n'omukazi ensuwa nkazi ekibya kikazi olwendo lusajja olwendo kye kituntundu ekiyina ensigo n'omukonda lubala olubereberye akugirayo ddala ekitundutundu bino ebitundutundu bye muloota ebyakaggwa ensonyi twabagamba si byakunaaba ddagala wabula byakubannyonnyola otambuza obufumbo bwa lubaale buli kitundu n'okitambuza n'okiyita n'olyoka oddizibwa obutondewo eri omwana n'omuzzukulu ensuwa nkazi ekibya ekibya kikazi era kwe kunywerwa omukazi ekibya tekinywerwako musajja okitegedde kakati olwendo lusajja olwendo lulina omukonda ke kasolo olwendo lulina akabuto y'ensigo ye musajja nga bw'aba yakula amazzi makazi agabeera mu nsuwa ensuwa ekola ekitundu eky'omusajja n'omukazi era buli lw'oteekangawo essabo ne bw'obanga musamize ng'osamirira buzaale jjajjaawo nakugamba teeka waawo ensuwa ogiteekeko ekibya naki n'olwendo
wabawo ekituntuntu kyobeera tewajjayo ensuwa eyo maaso eyo ebeera erikuviirako okusiba lubaale oyo. Lubaale aba amaze okuwa akabonero akategeeza nti tuli kitundutundu ekya Ssaalongo ne Nnaalongo, ekituntuntu kya Ssaalongo ne Nnaalongo, lubaale aba amaze okulanga nti tutuddemu ekitundu ky'olubereberye. Kati abasinga obunyini waba musawo Omuganda, webali bakola, amayembe gakola, Muwanga akola, Ddungu akola, Mukasa akola, naye nga baamugamba teekawo ensuwa ng'eriko ekibya n'olwendo. Nkulayirira, nkulayirira, ne bw'oba musawo nkulayirira, ebiseera ne bwe biriyita bimeka, naye ng'okyali mulamu lubaale oyo aliyeesiba. Kati muteekawo ensuwa ezo naye nga temumanyi kye zitegeeza. Mwoza wano ajjajjako baatugambira okugabulira abazzukulu abajja wano, full stop, n'omala, naye nga tomanyi sayansi alimu. Jjajja abaakuwadde akalembereza okole, eriyo omusawo ng'akola mwaka gumu, myaka ebiri, ali myaka musanvu. Lubaale n'amugera ng'akulirira, ogenda okulanga ebirooto byalota bikyuka nga n'embuga yeesiba, naye ng'eddogo liri ku nsuwa eno gye baamusaba ku luli nga yaakasamira. Okitegedde, yali amanyi ajja kusamirira mayembe gokka, era amayembe bwe gajja gaboggola nga laddunaga abiwedde, manyi weegala ejjembe liragula, ejjembe livumula, bajjajjange bavumula. Olugira nga bamugamba ng'agamba bangambe ntekewo ensuwa ng'eriko ekibya n'olwendo, eryo ddogo lize, ojja kulagula, ojja kkola, emyaka ne bwe giriyitawo emyaka kkumi, lubaale alikuzza emabega. Okitegedde, kati ensuwa nkazi etudde mu kitundu kya taata ne maama. Ensuwa mweso, amazzi agagiri munda mweso. Okitegedde, amazzi gakola ekitundu, ensuwa ekola ekitundu ky'oluzzi olw'enkoma. Amazzi gakola ekitundu eky'amazzi agasangibwa mu mpompogoma, mu nsaalu ne mu mayanja. Amazzi ago gabeera gagasse ekitundu eky'obulongo obw'amayanja, amazzi ag'emigga, amazzi ag'enzizi, amazzi ag'ennyanja. Ensuwa eyo yebeera kamala byonna gy'obeera otadde mu mbuga omu. Ensuwa yebeera etuddemu ekitundu kya lubaale yenna. Bwe gye bakugamba nti teekawo, gwe n'olowooza nti osenamu busenyi mazzi kunywa, naye ng'oli musawo. Okitegedde, kati ne bateekako ekibya, ne bagamba nti omukyala alifukamiranga ku nsuwa eno n'asenamu amazzi ne yeegabula, ky'ekibya. Era ekibya kikazi, era ekibya kitegeeza makkatikkati oba amasekkati. Kati ekibya ekyo ne kituulako olwendo. Kati ekibya kino masekkati, olwendo olusajja, kati otegeeramu ki? Lubaale yabajjudde ekitundu kya taata ne maama. Kakati gwe ng'osamira, ogenda mu maaso ng'olagula piki, naye nga Lubaale yakusaba ensuwa ng'eri full package bw'etyo. Okitegedde, ebitundutundu ebifaanaganako bwe bityo. Bwe tudda mu bakyezi, ekyanzi kikazi era ebyanzi bituulwako bakazi, wadde ng'ekyanzi omusajja ajja n'akinywerako oba kaliisa oba mwe ne babagabulako oba biki, naye ebyanzi bikazi, ebyanzi bya nakayima. Okitegedde, abaana abawala embeerera mu balaalo, mu banyankole, mu malungu, mu ttale, abaana abawala embeerera be baatuulanga mu byanzi, batuula mu bintu ebiringa ng'ebita, ebimundo za biyitibwa ebirere, ne basundiramu omuzigo, ne basunda, ne basunda. Bawala embeerera baabeeranga mu busiisira obwo nga tebafuluma. Okitegedde, basunda muzigo. Amata gano bwe gava mu byanzi, agamu agabeera gayiseeko ffeno ge tulowooza nti gafudde, bonna bagakuŋŋaanyiza mu bintu ebyo ebiringa ebirere, bibanga bireku. Ne basunda omuzigo ne gumala ne gugenda mu mpaawo. Okitegedde, kakati mu mbeera bw'etyo mulina okumanya ebintu bino ebyanzi byatuwangamu mwana muwala, n'amala okuteekerateekeramu amatabu nnyo n'agaleeta ku disipule, kubanga abalala baabanga n'empagi zaabwe mu kasubi zaabwe ze baasulangamu nga ne we zibasi za kusamira. Kati ebyanzi ebyo bikazi. Endeku eŋŋunda mu bakyezi mmweri, abakyezi balina omwenge ogw'enjawulo. Okitegedde, ndoza n'Omuganda bagunywa naye nga balina omwenge, balina omulamba n'emyenge emirala mingi. Balina obusera, obusera tebuteekebwa mu ndeku ŋŋunda. Obusera buteekebwa mu nsumbi oba buteekebwa mu buteekebwa mu nsumbi n'ebintu ebirala. Obusera, okitegedde, balina emyenge egy'enjawulo, naye tubanyonyola amakulu ag'ebintu. Okitegedde, kakati nga tuzze kubaka bw'omukyalo ono, tubanyonyodde amakulu g'ebintu.
nga tuzze kubaka bomukyalo tubadde tunyonyola ebinika. Buli olwoota ebinika, ebinika teyina njawulo na lwendo. Ebinika teyina njawulo na lwendo. Ebinika eriko omukonda nga bw'olaba olwendo. Tubanyonyodde olwendo omukonda gwalwo n'akabuto akaluliko era lwaki lunywerwako omusajja. Mwe abasinga obunyi muteekerera ebintu nga temubimanyi mbagambye ensumbi eba nsajja. Ensumbi eba ya kiwanuka. Ensumbi eba ya mukasa. N'aba wanuka anywera ku nsuwa ate kwasinzira n'agabula omusajja ku lwendo luli. Ensumbi tezinywerwako bakazi. Okitegedde? Endeku eŋŋunda ebaamu luseke. Oluseke terwebambibwako mukazi. Omukazi anywera mu ndeku nnyimpi. Endeku eŋŋunda ebeera ya kawumpuli, ya muwanga, yaba muyana n'abakulu abalala abalangira banywera ku ŋŋunda. Bakyala baabwe baba bannaabwe babateerawo ndeku nnyimpi era w'osanga endeku eŋŋunda wabeerawo endeku y'obulaga ennyimpi ey'olubuto. N'ensumbi we ziri, ensumbi nsajja, w'osanga ensumbi osangawo ensuwa. Okitegedde? W'osanga endeku ya ddungu osangawo ensuwa y'amazzi. Okitegedde? Okutuulwa Nnaalongo bano bannalweyiso ab'ettale bannakakande. Okitegedde? Ebintu bifaanaganako ebyo. Noolwekyo tulina okweyongera okufuna okumanya n'okutegeera. Kati olwendo nga bwe tulunyonnyodde n'ebbinika bw'eri singa oloota ebbinika. Okitegedde? Katwagala tweyongereyo tuwulize obubaka bw'omukyalo. Wazikidde dda n'agamba akyayi muleke mperekeraako kati ne muwerekera. Kati bwe muwerekedde ate ngenza okulaba ng'ate tuli mu nnyumba. Ennyumba gye tubaddemu nga ndi mu kwera kati omukyala n'ajja nga mukyala muwanvu akutte omwana azze n'omukozi we nga yasiba Kristi. Kakati twagala tuwuliza akatundu ako. Omwami ono ex boyfriend atuuse n'amugamba nti kale kyayi muleke. Awo musambo wegugambira nti kale ebyobukyayi bivuddewo. Nga bw'osazeewo mmanyi kale ebyobukyayi bivuddewo tugenda tukkiriza ensonga zange. Amugambi nti nga n'enkuba ezaseseetuka n'ebyoto bwe byazikira edda kale kyayi muleke mperekeraako. Kitegedde? Kale mperekeraako. Olwo batandise okutambula bonna nga b'omukwano. Mperekeraako. Era omukyalo n'agamba nti gy'agenze okuwerekera omusajja bagenze okusanga basanze omukazi asitudde omwana aliko n'omukozi. Kyeki? Be bantu b'osanga eyo mu mbiri akeera kwera, bali wannabuzaana bafumba, tukize ekitundu kya nnabuzaana biki biki, ke katundu k'omukozi. Mutudde mu kitundu eky'obulangira n'obumbejja, naye ate obuddu bwe buzaala obulangira, obukopi bwe buzaala obulangira. Lubaalo yalimu ekitundu ky'obukozi. Okitegedde? Okwera, okulondalonda kasasiro, okugabula, okufumba ebijjulo, okukola ki mu mbiri eyo, mu nsozi eyo, abantu basookera mu kitundu kikozi. Ate oluvannyuma n'olyoka otuula ku kaliba k'abajjajjaabo. Kaakati omukyala gwe musanze, oyo maama Nnaalongo asitudde omwana, omwana ye Lubaali. Omwana ye Lubaali, kyokka omwana oyo ayitaba ekitundu ekyakizza. Kubanga Lubaali ayambadde omwana oyo, yasinziira mwana oyo kubajjako byonna bye yabajjako, okukaaba obwavu, okukaaba obufumbo, okukaaba biki biki byonna mu nsi toyagalwa, toli muganzi, ojeregebwa, oyisibwamu amaaso. Kati Lubaali nakugamba ndi mwana muto ate nina ekyejo, ate nsitulwa busitulwa, nkongojjebwa bukongojjebwa. Kati mwe muva ekitundutundu ky'omulongo kizza. Kati abantu abayita omulongo kizza nga Lubaali akyakuluma, nkutumiddeko nnyo era ne nkusaasirako. Kizza bamala mmutambuza. Kizza tebamuyita at first. Tuyita mulongo wa Kabaka, tuyita Kizza. Kizza yavamu ekitundutundu ky'okulaba omwana gwe tugamba nti Lubaali mwana muto. Omwana oyo yayatula Lubaali. Omwana oyo ye Kalikyejo. Lubaali ye Kalikyejo. Ye mwana Kalikyejo. Okitegedde? Ye Lubaali. Otambula wano ne bakubba ng'asirise. Ne bw'oweekoona ne webakubba ne bw'oyavuwala ye tafaayo kubanga tatambuza bigere. Obeera omusitudde. Kati ye mukyala gw'osanze asitudde omwana, oyo maama Nnaalongo. Kyekyoto kino ekyazikira. Maama mwe yasinzira n'akutuula mu bukyala bwo n'agamba nti teriba musajja alikyala mu bukyala bwo kubanga nkwambadde obukyala bwo bwe bwange. Okitegedde? Obukyala bwo bwe bwange. Ye maama Nnaalongo eyatuulamu
era mama Nalongo amala okutuulamu atandika okukyaza abasajja be nga bw'ayagala ye Kabaka Bulamu, najja n'akukyalira n'olutanga yakwegasseeko naye nga teyeegatta ku ggwe, yeegatta ku mukyala we oli Nalongo, omwoyo gukutuddemu. Kyekitundu kye tugamba kigatta ekitundu kya taata ne maama, otuddemu ogwa Nalongo, otuddemu ogwa Ssaalongo. Omusajja aba takozesa ggwe, omusajja aba akozesa mwoyo guli, wabula omwoyo guli guba gwakwambala ogwa Nalongo oyo. Kati bo buli lwe beegatta ggwe okifiiringa, kubanga bo myoyo myereere, bo bambala mibiri egyo gyaffe gy'abantu. Kati bo buli lwe beekyalira ggwe okifiiringa, wabula bo bakugamba ekintu kimu, tukole otuzze ku bbali tukuddize obutonde bwo. Tegedde kati maama azze n'omukozi, azze n'omwana, twagala tulabe ki ekiddako. Mukyala ono abadde yasiba enviiri nga yasibakana ssatu wa bulaaka, kati n'omukozi we nga naye yasiba enviiri. Aha, kakati ekitundu ky'obukozi bwe kyabalima mu famire ne mwesuulirayo gwa Nnaggamba, enviiri ze yasiba ku mutwe maama yakusiba. Ne bw'oyita lubale ne bw'okola otya, ajja kwogera ng'amaloboozi paka lw'olikaddiwa, paka lw'olifa, naye ng'omutwe gwe omusibe. Omuzimu omukulu ogwasamiranga lubale tosobola kugulaba, era emizimu abasinga obungi gye mulaba osanga n'omusawo ng'omuzimu gwayita omuzimu omukulu gwa jjo, naye nga kwayina lubale ne yeesiba, naye nga eriyo omuzimu gwa myaka 6 emabega teguvangayo. Okitegedde kati omutwe gw'omukozi musibe enviiri, n'omutwe gwa maama musibe enviiri, otegeera ki? Kakati ne bw'okola ojja kukola, ojja kusasulwa, sente ojja zikunganya, naye amawunzika bangi bakoze, bangi basasuddwa, bangi baguze amapoloti, amawunzika ani yakugamba okukola? Hausigala ng'omukozi azze omutwe musibe, maama Nalongo ng'akutuddemu azze omutwe musibe, omutwe gwo guba musibe. Waliwo otukira n'okozesa amagezi gatya ne nga tusobola, nga buli kimu ekyo kyongera kufa bufi. Katwagala tulabe maama n'omukozi n'omwana batuuse, ki ekiddako? Kati kyenvudde mbaaniriza kunzi banenga tusanyusa okubalaba, omukyala kale n'ayingira. Kati omukyala kyavudde ngamba buuza ku oyo omukozi wange, kwe kumubuuzaako omuwala. Kati ne nkomawo, bwe nkomyewo kakati maama Nalongo bw'atuuse n'omukozi oledde basibye enviiri ku mutwe, asitudde n'omwana, ono n'abaaniriza. Kyekitundu kiri omusajja kyeyagambidde nti nga kyayibwa abuze, perekeraako ogwo mwiso akuleese akulage. Kati maama omwaniriza n'omwana n'omukozi, era muyingidde mu nnyumba n'omwaniriza, n'agamba buuza ku oyo, buuza ku oyo. Maama agambye buuza ku oyo omukozi. Kyekitundu kye tusookerako eky'obukozi, okitegedde? Katwagala tuwulire ebiddako. Kati omuwala bwe mubuuza kyavudde ng'amba, enno mukama wange nno okimanyi nti mu Sudani, ko nze mukama wo mu Sudani. Kakati ekitundutundu ky'obukozi ebiseera ebisinga obungi kitandikira ku maama Nnabuzaana. Maama Nnabuzaana tuzze tubanyonyola, maama Nnabuzaana y'ani? Era embuga ya maama Nnabuzaana eba ya bukozi. Abantu abatabaala, abantu be musanga eyo mu nsozi mu mbiri, maama Nnabuzaana y'ani? Maama Nnabuzaana akusota ku kitundu kwera, kulongoosa, kulondalonda, kwoza sowaani, kufumba, kubanga abatabaazi balya babeera n'emmere yaabwe ya buli lunaku mu mbiri mu nsozi. Ekiyungu kya maama Nnabuzaana, ekiyungu kya maama Nnabuzaana kibamu okufumba, gwogula obutungulu, gwokima amazzi, gweyuguluza endagala. Abamu maama Nnabuzaana abeera n'akalimiro, okitegedde? Kati omuntu gwe bayita mu kitundu kya maama Nnabuzaana osooka mu kitundu kya bukozi. Kati maama Nalongo bw'atuusa akubiddewo omweso, n'agamba gende wa Nnabuzaana, era bw'oli bw'otabadde nkukubye omweso olitandikira mu mbuga ya maama Nnabuzaana. Maama Nalongo agambye buuza ku oyo omukozi, era bw'ogenze n'omubuuzaako omukozi n'akubirawo omweso, n'agamba baffe atubanja. Ke katuntundu kagambidde nti Omusudani omumanyi, Omusudani omumanyi, Omusudani ye Kabaka Bulamu. Kabaka Bulamu yeyolekera mu bantu abo ab'engulu, abaddugavu zigi bakagongolo, oba omuntu wa wano naye ng'ayambadde biddugavu, suuti nzirugavu, mpale nzirugavu, saati nzirugavu, oluusi nga kisajja kiddugavu zigi. Kati yeyolekera mu Basudani baki abantu bwe batyo, ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Katwagala tulabe Omusudani ono byeyongeddewa. Omukozi yakubuulidde Omusudani ye maama Nnabuzaana. Kyekitundutundu kya maama ekisookerwako wansi senga omusengesi w'ensonga. Maama Nnabuzaana yavaamu emyeso gyonna okusobola okutambuza ensonga z'abajjajjammwe. Iye ne mugamba iye ng'atangambye nkubuuzeeko ate nga kuli Munnayuganda.
ngamba msudani mchacha kutanzira muna ngamba ye ndi msudani na yoru ganda andumani nchokuwa ngandi msudani tichingana kutana ruganda konze ekwe mungu wango kusoso huli yoru msudani ngamba yoru ganda na ngamba ye na ye umukozi wunu abadaku kami wansi wati ngata nera kapesi ye nyinga na ye mtu gafiranga wakatake taki katini bakuruma mtu bakurumye nivatambula nivagenda nensigaranzi ngateke kenyumba burungu ate nenzo kulaba bakomiyo nabatu ewaweru ni mukama wange umuchara unaba ze bambate vyeru wate mbitete inga vyeru niyengo rio mchala ya ngami ndi msudani era zenu mwana nga msiku te ate ngenzo kulaba nga ato mkozi na msigaza mkozi wolio mchala nga tulina ye mnyumba ato nomukama ange kwa kumpika na ngamba tukomyewo konze ye mkomyewo mkulikeyo nga batu kubila waswa kubila waswa ngamba aineri jambo vya ngambi na ya vio kete mulimi vesipikira. Katiche ngute ngamba mukama wangi, unu mchala ayogira vichi. Pia ngamba angasipikira na ngamba, agambia jangu, ugambori yu mkozi ui, uwe ngoze, jasi tuzo umwana, konze ye kari, nenzira yu mnyumba. Ngamba mkozi ui ni mga, agambia, mpe ngoze yu jimweso umwana. Mwala na afate ngoze. Eva tengoze niwe kachitufu umwana ni inga njiru fukutuku na ajimba. Ni njiretele umuchalu na bata tutene mukama wange ni njimua. Uovaka na vone ukuma. Kakati, mchitundu tundu echo, mutegede burunji, omusuda ni yani, mama ya soseo, mama nabini ni. Bogede, nebogera, okutukila dada kuchitundu tundu, echo mkozi era nga tukizeeko era omusudani omukyala azze akutte omwana omwana mumakati kati galata ne mama kabaka bulamu ne mama nabinini omwana yirubali yekali kyejo omwana yikiza yirubali atudde ku bulongo lwala gamba twadda mu kitundu kya bulongo toyina kukola toyina kuwasa toyina kufumbirwa kyokati byagana kufumbirwa tiriya gana kula. Na ye, awantu abasinga basi ebiseera basi emyaka, olwebi bya sana wu, mufamire zaabwe. Abantu bakoze, abantu bafumbiddwa, abantu bawasizza, tiriya bifunyemu, tiriya kifunyemu. Na ye, omusango guba kuba musango ki. Ti omukozi, ye mama nabuzana. Okutambuza obufumbo bwa lubaali, ona n'olugero nga bwe tuluwogedde. Kitegeeza nti, olye bakirira lubaali bange litali giri okutuuka ku ngozi engozi kyeki engozi yewe ku mwana banyi mulotanga muwesa abaana n'abasajja n'abakazi muloto ebiroti ne muloto obwana ne muloto abazaala ne mulotanga muzaala ne muloto abali muleba ne muloto abembuto ne mulotanga muyonsa ne muloto obwana nga bube kumiriddeko ne muloto okugabula abaana ebijjulo by'abaana okitegedde kati obuntu alina lubaalo n'omusanga eyo ng'abonaabona bamugambye fumba ekijulo ky'abaana biki kubanga bamukubye emyesa abaana babala bamu nkutumiddeko nnyo ng'abaana bakuluma ba lubereberye ng'olimala be bakirira era nga ba migenzo kati bamusindise wannabuzaana ewannabuzaana lyetteekero tteekero ly'omuntu anaazaala abaana ba lubaali abaana ba lubaali mwabagamba nti simanyi tuyita mulongo kiza simanyi bano baana bakinene simanyi bano baana baki bamala bazaala bwe bufumbo bwa lubaali bamala be bakirira bamala bakolerera be bantu be musanga be basiyo mu bukirizo mu nyanga biki kungu simanyi mugulu emukono biki ebifo bwe bityo mufune enjawulo y'ebifo n'abantu be musanga be basiyo enkuba nijja nenga yibasiyo nga tasula mu nyumba ebintu bye nebitoba bikina yanika nenga lubaali tamukiriza kuddaka oba oli ku bufumbo bwa lubaali oba oli ku bulongo bw'olubereberye bulongo bw'olubereberye tibayita buyita ati fasti saate bw'omaliriza ebitundutundu by'okwebakirira lubaali oyo obulongo bwe osobola obuyita balongo ba lubaali osobola obbayita n'obasiba n'obawunda n'ekizze osobola omusiba n'omuwunda n'abaana b'ekika bwe bulongo bwa mirundi esatu zenkata ssatu ye lubaali atudde ku busatu amasiga asatu okitegedde obwakabaka bwa mirundi esatu
obwakabaka bulamu, obwakabaka bwakabaka Mukasa, obwakabaka bwakabaka Ndawula. Amasiga asatu aga tata ne maama, tata maama Balongo. Ago masiga asatu, amasiga asatu ag'obulongo, zenkata satu, omulongo Kizza, Abalongo ba Lubaale, Abalongo b'ekika. Ibyo banji muyisa abaana ab'ekika, tata yazaala abaana, senga yazaala abaana, n'otambula ne bakuba omweso. Balongo b'ekika mwabatereza ne mubayita nga buteerere, naba bano Balongo ba Kinene mubayita nga buteerere, bano Balongo ba Lubaale ne mbayita nga buteerere. Lubaala kubanja kumwebakirira, alibatta wadde y'obudde. Mutambuleko, mulambuleko ng'abaana b'amasomero. First nga temunnakola Lubaala oyo, mutambuleko, mugendeko mbifo, mugendeko mbifo, mugendeko wa muleguze Kannabulemu, mugendeko mu bigo bya Mugenyi, mugendeko ku mawuuno, mugendeko ewa Muwanga, mugendeko ewa Ndawula, mugendeko ewa Bamuyana, mugendeko Ttanda, mugendeko ku Walusi, mugendeko Ebusi, mugendeko Kungu, nga mugenze kulambula just. First nga tonnakola Lubaala oyo, ng'era omubuusabuusa. Musoke mulambuleko mbifo ebyo, musoke mugendeko mu ky'obulambuzi, oteke mu sente ogende ng'olambula ebifo ebyo. Ojja kusangayo abantu abeebase, nga beebase, naye nga baalina ewaabwe, naye nga gye babeera. Ojja kubasanga nga baliyo beetala, balinga nti awo waabwe bwe bafumba, abamu bagendako ku maduuka, abamu bwe bateekerateekerawo obuliri bwabwe, abamu babwanika, abamu booza, abamu beera, abamu baleeta amazzi, abamu basabisa, naye nga gye babeera. First nga tonnabaku, nga tonnaba kubuusabuusa Lubaale wo nti agwa mu kkowe eryo, era nga weebuusabuusa ng'ogamba nti nkeera ekyandeka emirimu biki biki, nze taata nzima manina abaana bangi nabazaala, eyakutuma okuzaala olw'ebeeya lw'abaana muzaalazaala nnyo. Okitegedde nga Lubaale oyo akuluma, naye n'obeera nga toyina kkubo li mukolo olw'obuvunaanyizibwa bw'oyina, bw'otyo bw'olifa. Nze temujjanga kungamba nti mpeweerezaako ate sirina bwe ndekawo baana biki biki, temujjanga nabagamba njagala Lubaale akonye, njagala Lubaale alemye, njagala Lubaale yakona, nga yakona ngozze ng'oli mumalirivu okutambuza Lubaale oyo. Ffe betwagala Lubaale otaba wakwegezaamu, kubanga ne bw'olikyaza omuntu bw'atyo oli boosi wa nsaano ku mazzi, toli mutereeza. Ne bw'olikola otya, ne baliba bakutenda ng'oli musawo, ne bw'oli musalirako embuzi, ne bw'oli mutuma embuzi, ne bw'alita embuzi, ne bw'alikola biki, ne bw'alifumba ekijjulo nga kiriko ente, abeera talitereera. Mukole obulambuzi, mugende mbifo ebyo eby'obukkiro, mugendeko ne mu mbiri, abantu be musanga beebaseeyo nga bw'obalaba si basiru. Kye kitundutundu ekibakuba, kye kitundutundu ky'olooteddemu omukozi ne taata ne maama, taata ye ex boyfriend n'agamba eby'obukyayito, mubeeko ngoberera, mperekera. Gye musanze ne musangayo omukazi ng'asitudde omwana, ne musangayo omukozi, naye nga bonna bakazi, ng'ate n'emitwe gyabwe misibeko enviiri. Kati ne bw'olitambula ne balikkubira engoma ne balikola otya, emisambwa tegirigaana kujja, girijja naye galibanga maloboozi. Okitegedde? Ne musanga omukazi Omusudani nga naye asitudde omwana. Okitegedde? Ne mweyongerayo omukozi n'akulaga engozi. Engozi kye ki? Kwe kuzaala abaana b'obutalabika, olera abaana b'obutalabika, banyi mulina amabeere ng'ennywanto kuliko obunywanto obulala bulinga obusundo. Ne muzaala abaana bammwe bangi obutakola Lubaale bulumaakuze, n'osanga maama nga agamba abaana bange bonna bafudde, wakiri baninziise naye mmazizzaawo ennywanti. Ennywanto yaliko obunywanto obw'abaana bw'emisambwa. Wazaalibwa oli mukemisambwa, wazaalibwa okuze n'owangala n'okaddiwa nga bulijjo olina abantu abakwegattako naye nga tewakimanya, abakwegattako nga bagamba wali olina okufuna embuto za Lubaale. Embuto za Lubaale ozaala abaana ba Lubaale okuzoolera era oyo onse, bwe bunywanto buno obuli ku mabeere go ku nywanto, obulala obulinga ng'obusundo. Omukazi abeera n'ennywanto y'ebbeere, bano abantu abadda mu by'emikwano, n'agenda ng'agenze mu by'omukwano eby'okwegatta, ogusajja ne guyonka ebbeerere naye nga guyonkeramu akanywanto k'omwana. Mujja bikola nnyo, mujja kwegatta nnyo, mujja kuwoomerwa nnyo, mujja kusinda nnyo, mujja kwesuubiza ng'ensi n'eggulu. Tebijja kutuukirira, tebirituukirira. Omuntu aliko ebintu bwe bityo, toyina kintu ky'osuubiza kituukirira ne buba musajja, toyina mukazi ky'oyogera kyakisuubiza eri boyfriend wo ne kituukirira. Mujja kwesuubiza nnyo, mujja kuwoomerwa nnyo, mujja bikola nnyo, mujja kwetema obuganzi,
mujja kwekola ebyabalungi, mujja kukola buli kimu, buli bisaanyizo byonna oba bya buli oba byaki, mujja kukola empisa, mujja kwegula, mujja kufukamira n'amaviga n'obuke mu maka ag'enjawulo mu biki, mbabuulira mazima ng'olina ebintu ebyo muli kaddi wa mutyo okujjako nga mutegedde. Lubaala asinga obungi aluma abantu omusambwa guli gumu gwa Kabaka ne maama n'abaana abalungu. Muganyo kitegeera, abali kitegeera, Lubaala alumbye n'abasawo n'embuga z'abasawo zigudde zigwa. Okitegedde n'omusawo ng'embuga ye tennaggwa, yetunulemu, olina okwetunulamu n'okubeerera obubaka bw'ofuna. Obubaka bw'ofuna, lwaki obubaka bukyuse? Olina obubaka bw'ofuna nga bwanjawulo ku bintu by'osamira, nga bwanjawulo ku bintu by'okola, nga bwanjawulo ku mbuga yo bw'eri bw'eyimiridde, naye ng'olina obubaka obukulumba, obubaka obutali bwa bulijjo, naye ng'oli musawo ng'era bakuyita jjajja w'abaana, enkya embuga egenda kwesiba, tewagenda kubaawo akuloga. Wabula Lubaale asooka n'akuleka n'akuwa akalembereza n'omusamira n'akuwa ekyokulya n'ekyokunywa n'olowooza atuuse. Kati mukulowooza nti atuuse n'olobera awo n'otambula n'abazzukulu, ate bw'omala okutambula n'abazzukulu nga bakuyiseeko jjajja, ate n'otandika okuwulira ensonyi n'ogaa ate kati nze jjajja w'abaana, ate Lubaale ammanja atya? Kati n'otambulira awo ekivaamu ng'ebintu bifa. Embuga yakyazanga abantu 20, etandika okukyazanga abantu 3 ne bakendera ku 2 paka ku omu. Embuga abamu ne saliko batunuulira, abamu ne zifuna ebizibu ne zisaanawo. Okitegedde ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Twagala tulabe engozi eno, engozi eno engozi eno omukyalo ono gy'alabye yenno seerabiddeewo twakomyeko endabe. Ate ngenza okulaba ng'ate omukozi namusigazza, mukozi w'oli omukyala nga tuli naye mu nnyumba. Kati ono mukama wange kwe kumpita n'angamba tukomyewo, ko nze mukomyewo mukulike eyo nga batudde ku lujja kumpi n'ennyumba. Kati kyabudde ŋŋamba, alina ebigambo by'aŋŋambye naye abyogedde mu lulimi bwe sitegeera. Kati kyengudde ŋŋamba mukama wange, ono omukyala ayogera biki? By'aŋŋamba nga sibitegeera, n'aŋŋamba agambye jangu ogambe oli omukozi we akuwe engozi eyo gy'asituza omwana. Konzeye kale n'enzirayo mu nnyumba ne ŋŋamba omukozi we ne mugaba gambye mpe engozi eyo gye muweesa omwana. Omuwala n'akwata engozi, ebadde engozi eneeweeka kituufu omwana naye nga njeru futukutuku, n'agimpa ne ngireetera omukyalo ono abadde atudde ne mukama wange ne ngimuwa. Obubaka nabwo ne bukoma. Kakati engozi ayina jjijja wa mukozi ye maama Nabuzaana. Maama Nabuzaana gy'osookera akaseera n'okola ye Lubaale oyo gw'okola toddaka. Kati okuzaala si kibi n'obuvunaanyizibwa si kibi, naye omuntu yafunedde obuvunaanyizibwa Lubaale ono tamukola. Okitegedde? Kakati ewa Nabuzaana gy'ayina okujja engozi enjeru n'agireetera mukama we, mukama we yenna alongo omukulu amutuddemu. Jjukira kati gwe togenda kusamirira Nabuzaana wabula otuddeko bannaalongo bali abakulu bakaakabaka, ye mukama wa kutumya engozi. Katwagala tulabe ekizzeeko. Nziramu era nenfuna obubaka obulala ng'ate ndaba nfudde mu nnyumba n'enziruka ku kkubo. Bwe ntuuse ku kkubo wabaddewo engeri y'akasaka, naye ng'akasaka ako kali kaakati akaalandirako ne kasiba nga kalinganga obukola bwako badde butinitini nga busowolokofu busowolokofu nga kalinganga olugobango ng'olugobango oluba lwasiba ne lukola akasaka. Kati nga waggulu baayanikako engoye, naye engoye zonna ezibadde zaanikiddwako nga njeru tukutuku ng'era ngoye ziweeka mwana. Kati nze simanyi ngeri ki gye nnyingidde mu kasaka omwo munda. Kakati mu kitundu ky'olubereberye akasaka kaayogerako kitundu kya ttale, kitundu kya ddungu, kitundu kya lusozi. Maama Nabuzaana bw'amala okukuwa engozi enjeru eweeka omwana esitula omwana, mu Lubaale w'olubereberye waliwo ekitundutundu kye tujja tubasomesa omukyala ky'agenderako ku ttale okukyalira ensiko. Abasinga obungi mumanyi biba bya buwemu, biba bya buseegu, biki? Abantu abaasiri wali dda bo bamanyi mbu okukyalira ensiko kusanyusa musajja, simanyi biki biki. Okitegedde? Okukyalira ensiko kya buwangwa, okusalira ensiko kya nnono, okukyalira ensiko kitundu kya bulongo ky'abaana. Okitegedde? Era kyemuba mulaba nga mubeera mu maka ne gatabeerawo ne muzaala abaana, embuto ne zivaamu,
abana nebabira nga tebaggwe bwako minyira tebaggwe bwako ndwadde gwaki kyabalongo ba wansi tebaawera abalongo ba wansi tebajjudde abamu musika musika obulongo ogwo ng'ebyokwesanyusa okusanyusa abaami biki simanyi omwana olibeera otya mu nsi simanyi abasajja bali kusanga batya simanyi ng'oli kiwutta simanyi biki bitu ebityo abamu mu bisikira ebyo naye edda omwana yatwalibwanga ku ttale okukyalira ensiko nti kyekituntundu ekyawula nti avudde mu bwana afuuse mukulu atuuse okuzaala baana banne atuuse okuzaala baana banne z'enfuli zino zaasise be baana babiri okitegedde kati ne lubaale wedde yayanguwanga naye olwaliro abakazi abasinga obunyi muyinako obukwa banne n'otunuulira n'otamwa n'otunuulira n'olemwa okitegedde amaaso kugakumya n'ogaba banne mukazi ky'ono kyokka nga kungulu anyirira da bujjo bamukubira enduulu sanga omukazi eriiso lyandega alina mugaba biki ensi emukaabira n'omutuukako n'ogamba tuli kuki wano nga kw'okomya amaaso muyinako obukwa kati abasinga obungi okukyalira ensiko mukukyalidde masomero ga bisulo baana bannammwe mupangisiza basenga batalina we babayita edda yabanga mwannyina wa kitaawo sengaawo yakolanga emikuli olwaleero tewakyaliwo ntegeeragana tokyalina sengaawo w'omujja kubanga takkanya na kitaawo kati abaana ne bakulira mu bbanga ne babikolera ku masomero ku baana bannaabwe ne bapangisa basenga senga omupangise n'akutwala n'okyalira ensiko imagine yabanga wa kikaakyo y'ensonga lwaki ekitundutundu ekyo kibakuba ne kibatwala mu mbiri mu nsozi okitegedde n'ogenda osange senga mu gw'emisambwa yenna buzaana okitegedde n'akutwala ku ttale n'oggyayo amaanyi g'abajjajjabo kyekitundu ekyolubereberye ekitundutundu ky'obuzaale bw'oba onoonoona lubaale ku ttale bagenda ne batwala ekigero kya ddungu ku ttale ne bookya emmere ne bagabula ennyama ekita ky'omwenge biki n'osaba ddungu n'akutera lubaale ne mujja ne musamira ne mukuba engoma lubaale n'ajja mwawule enzija ya lubaale ku ttale enzija ya lubaale ey'obutonzi n'ey'olubereberye yiitya enzija ya lubaale mu kitundu ekyobuzaale nga mweyazizza lubaale yiitya enzija y'obuzaale ya lubaale ku ttale oba emizimu gy'abajjajjaffe ku ttale otwala kijjulo kya ddungu okitegedde emmere enjokye ennyama endeku y'omwenge n'ogenda n'osaba ddungu mu mbuga ye mukama wange nsaba okunteera obulongo bwaffe obuli ku ttale emizimu gy'abajjajjange giri ku ttale lubaale ali ku ttale n'ogabula ddungu ne mugenda ku kitete n'ogabulawo ekita ky'omwenge ne muddeeka omusawo n'akuteekako enkata ku mutwe n'ekisubi ekiro ne mussa mu ngoma kati ekitundu ekyobuzaale ekitundu ky'olubereberye lubaale ava atya ku ttale ekitundu ky'olubereberye maama nnabuzaana kukulembera ne mugenda ku ttale engozi eyo enjeru gy'oloose kw'otuula n'okyalira ensiko okitegedde kyekituntuntu ky'okujja abaana ku ttale olubereberye lw'abaana lutudde ku ggwe muntu okitegedde olubereberye lw'abaana lutudde ku ggwe muntu beba abalongo ababiri abavamu abalongo abalala awo be baana bafuga abalongo abazaale era kyebava bagamba nti omukazi waka bw'ataba musanyufu nga tebeegatte ewaka omusajja ng'atambula butambuzi babeera mu nnyombo naye ng'omusajja takiika mbuga awaka omukazi n'abeera nga munyiivu ekitundu ky'obunyiivu tekibeera ku maaso kibeera wansi ku massekkati abaana bwe banyiga nga tebafuna saaviisi abaana waka babeera balwadde tebaggobako ndwadde tebaggobako minyira temuggwa ku bitanda temukola ki abasajja balina omuze ogwo naye nga wakati wateredde nga n'abaana tebaggwebwako ndwadde mwese mwetereeze mubeere nga mwegattanga ku bakazi bammwe wamuwasa olaba okitegeera ate n'omala omutuusa lwolaba nti mubi mubeere nga mwegattanga omukazi omuleka nga musanyufu bintu ebifaananganako bwe bityo kakati ono bwe bamuyise okugenda n'engozi enjeru ewa mukamaawe ye maama Nnaalongo wabula ebizzeeko awunzise ali ku kasaka akasaka waggulu kabaddeko engoye enjeru era awunzise akayingidde engoye enjeru bwe buyinza engoye zibadde kasaka waggulu ago gonna maanyi g'abajjajjaba gali ku ttale naye gali ku lubereberye gali kasaka lubaalewo olubereberye ebibira binnya njazi nnyanja okitegedde lubaalewo olubereberye bisaka nsozi biki nsaalu ye lubaalewo olubereberye miti era osanga abantu nga bambaza omuti gomesi n'olwozi oba basiru kakati mu kitundutundu ekyo tukulabye ogenze ku ttale musanze yakasaka kaliko engoye waggulu owona buyinza bwa bajjajjabo okayingidde oyagala ki katweyongereyo nensitama mu kasaka ate neŋŋanga ate ayagala okunaabiramu kyokka ng'ate eno gyenvudde sizze na bbaafu kati bwe n'ositama mu kasaka naye ng'ate olinga ayagala okunaabiramu kunaaba kyekki omuntu agenda okunaaba aba atuuyanye aba aliko ettaka aba aliko ekko aba awulira emirembe talina okunaaba kusumululwa bw'oyingidde akasaka
n'ositama ate nubanga yagala okunaabiramu naye ngaate tewazze na bbaafu kyeki okusitama kyeki mugenze ku ttale okuddayo obulongo ogenze n'omukyala atuulwako nnabuzaana kyeki nubanga yagala okunaabiramu naye ng'ositamye kwe kusumululwa kyekitundutundu ky'okujja amaanyi g'abajjajjabo ku ttale tukibannyonnyodde lubaale oyo mumuzunze muzunge wanuna wali biki simanyi twakoze biki simanyi twayisa abaana simanyi twakoze biki era lubaale otubumanyonyola nti byebyama ebitudde mu lubaale oyo okitegedde abasinga obungi bawulira nga tunyonyola ebintu ebyo ne balowooza kale katugende mu maaso kanaabire muno ngenza okulanga aliwo omwana wa neiba ajja aza avuga omupiira ogwa pikipiki ngajja kuva naye nga teguli mumuka ajja kukuba n'akati bwati yabudde naaba maama ngenda okuswala nfute mwana agenda okundaba nga ndi bwereere kati kwe kwagala mpisemu omukono gwe nti mu kasaka nsike ku bugoye buno bwe baayanise waggulu neebikkeko mu maaso wano kuba mbadde ensitamu kati mu kusika akagoye obuggwa ne bunfumita n'enziramu njagala okufubutuka mu kasaka omunziruke ng'ate obuggwa bunfumite sayidi ne sayidi kyenvudde nsoobya omukono mpola n'ensika akagoye kati ne nvudde awo kakati mu kitundutundu ekyo abadde akyasitamye naye ng'ali bwereere ng'ali bwereere naye ng'alinga agenda okunaba naye ngate teyazze na bbaafu akutuka bannyonnyodde n'alengera omwana ng'ajja avuga omupiira gwa pipi naye nga temuli mukka kyeki engoye ze tubagambye ziri kasaka waggulu bwe buyinza bwabajjajjabo bwononye obulongo lubaale yatudde ku bulongo limala kujjayo obulongo kati obulongo kyekyo obulongo tububa nnyonnyodde obulongo bubereberye gwe wennyini lubaale yatambulirako gwe muntu lubaale yanoonya gwe muntu kyova oteekerera ebintu by'oteekerera lubaale n'agaana okutereera lubaale abanja ggwe lubaale twabagamba dda lubaale oyo omulangira atuddemu obwakabaka atambulira ku bituli mwenda amatu amaaso ennyindo omumwa emabega ne mu maaso ekituuza kambi nnyonnyole nga mbyatula amatu abiri ebituli by'ennyindo omumwa amaaso mumunyo n'akasolo buli kituli ky'olaba ku muntu mweso lubaale w'olubereberye era ye mmotoka gye muloota n'ekizooza erina omugaso kuba ekizooza efulumya kazambi okitegedde gwe munyo muloota bbi ne muloota bbi owebika ebyenjawulo ebintu ebyenjawulo kati buli kituli ky'olaba ku muntu mweso oba munyonnyoddwa mutya nze mba nnyonnyodde tewansasudde sigamba nti nkusalidde omusala siga nti nkumanyi sikulabangako olina bulaaya kitegedde olina bulaaya siga nti nkuyina nti oba enkyakugamba jangu kunnyonnyodde nkola essaawo gwomanyi nze gwange kuba guwedde nze mba nkoze nange seemanyi nange neeremererwa kakati nze bwemba nkunnyonnyodde gwomanyi nange simanyi lwaki mba nnyonnyola kati nkunnyonnyodde gwomanyi kakati bw'olabye omwana akulwa amaanyi gatandise okuvaayo amaanyi agasoose omulongo azze n'omweso lyejjembe omupiira nga tegulimu mukka olwo amaanyi otandise okugaddayo ke kabonero akakutujjeyo obulongo lubaale oyo atudde ku bulongo lubaale oyo olimala kudda ku lubereberye okudda ku lubereberye obulongo bw'owansi obulongo bw'olubereberye obutandikirwako bwebwo bwe bufuga abaana abazaale okitegedde bwe bufuga ekitundutundu ekizaale bwe lubereberye kati ogenze ku mukolo gw'obulongo omyeso gitandise omwana asoosa azze n'ejjembe kyokka ejjembe lyaleese sikkole gwe mupiira ogutaliimu mukka nga gwa pikipiki kubanga mu kitundutundu kino amayembe ge gasooka okukuba emmundu obwakabaka ne bulyoka butuula mu ntebe era omuntu alumwa lubaale ow'olubereberye tasooka kuwanga mayembe tasooka kuzimba nnyumba y'amayembe amayembe gasooka kulwana bakama baago ne bamala okutuula mu ntebe oluvannyuma ne galyoka gawangibwa kitundu ky'olubereberye era ntumiddeko nnyo abantu nga lubaale waalubereberye naye nga muli mikolo gya kuwanga mayembe mbatumiddeko nnyo kakati mu kitundutundu kino omwana yasoose n'omweso omwana n'ajja n'omupiira nga ajja guvuga jjukira ogenderedde bulongo azze n'omweso ogusoose eri ejjembe lye lisoose mu ddiiro akusoosezza ekitundu ekirwaniriza ekitundu ekisirikale gwe mupiira gwazze avuga naye nga tegulimu mukka lyejjembe eritali ttereeza eritali kkole bw'omala okuva ku ttale ozaakooki bw'omala okuva ku ttale ogenda kutandika kukola
olumuli ne nabuzaana mwagenze kujjayo bulungu kati mbutala bikabakuwadde omweso tonaba kuvaayo tonaba kuva mu Kasaka ejjembe lizze oba ekitundu ky'amayembe kizze kakati bw'olengedde omwana ng'oli bwerere n'oyaayaana ogiyo ezimu ku ngoye ezaabadde Kasaka waggulu twakugambye engoye ziri Kasaka waggulu bwe buyinza bw'abajjajjabo bw'ogenza okukima kati olugoyi lw'obadde osikayo olusoose bwe buyinza buno omwana bw'asoose okujja nabwo twakugambye engoye zonna z'olaba waggulu ng'oyingira Akasaka buyinza bw'abajjajjabo bw'ogenza okunona ku ttale njagala muwulirize ebintu bino bate mubitegeera mubitengamu enfunda eziwera musobole okubitegeera mulikirawo nga okuwuliza nga odiyo zaffe omulundi ogumu giwulirize enfunda n'enfunda ogitegeere kuba ebintu byetunyonyola biwanvu si byajjo kwosanga abinyonyola n'akubula si buli muntu tajja kunyonyola kunyonyola ennyingo ku nnyingo ku bino ebintu bye twogera abasinga obungi mubawo obubaka n'akunyonyolamu byategedde ebisinga obungi kyatategedde takyogerako okitegedde nawuliramu akantu nti ndawula kubanja omubisi era nogenda n'ogugula n'ogweta naye nga sitoole yabadde empamba ey'obubaka kwe kukola lubaale oyo n'agaana okutereera n'atagguka n'akusobera ate n'ogamba bulijjo obubaka tubukolako biki biki naye nga si byebyo okitegedde kati olugoye lwosiseyo bwe bumu ku buyinza obusoose okulabikako gwe mupiira guno ogwa pikipiki mayembe buli olaba pikipiki kati omwana akulaze nti obuyinza obusookeddewo mu ddiiro wabula olw'okuba tonaba kumaliriza mukolo guno gw'ositamiddeko ng'oli mu Kasaka wagenze ne maama nabuzaana obuggwa ne bubeera nga bukufumita engalo wakyaliwo ebikutte kubanga tonaba kumaliriza mukolo ogwo era olugoye luli lw'ojja waggulu omukyala yenna ng'atambuza olubiribirye bano abaloota nga bakazi bazaala baloota bali muleeba baloota embaga baloota nfumbirwa biki biki bwe bufumbo bwa lubaali kitegedde olituukiriza obufumbo bwa lubaale oli atula ebitundu biri byonna bye tusoose okwogerako ensuwa ekibya olwendo oli byatula tata maama baana oli byatula lwaki omusajja akusanga mbuliri nakukozesa lwaki oluta ex boyfriend lwaki oluta muli mu bufumbo lwaki ebintu ebifaanaganako bwe bityo ekitundutundu ky'okukyalira ensiko kya nnono ekitundutundu ky'okukyalira ensiko kya buwangwa si kya buweemu ng'abantu bwe balowooza okitegedde osobola okugamba omukyala nti olikyalira ensiko oli n'alowooza nti kati oyo amugamba okukyalira ensiko alabika yeegatta ku mukazi oyo si byebyo singa byaliwo ebityo singa embiri zaffe teziriiwo singa ensozi zaffe teziriiwo ensozi nnyingi ozisanga nga weeziri mwaka ku mwaka nga weeziri wabula olw'obutamanya bw'abantu lubaali w'olubiribiri alina kutambula atya lubaali w'olubiribiri omukyala atwalibwa n'akyalira ensiko kya nnono kya buwangwa era omukyala yenna nga mwana muto alina okukyalira ensiko si bya kinyumu ng'abantu balowooza kinyumu kusanyusa abasajja kwesanyusa ekyo kya nnono omukyala kwasinzira okuzaala abaana abazaale kya nnono kya buwangwa kitegedde mu lubaale kikulu nnyo so si kya buwemu si kya buseegu wabula kya nnono mu lubaale ne mu bulya mmere ne mu nsi mu bulamu bwo kya buwangwa kya nnono era tekisobola kuvaawo era tekirivaawo kati olugoye lw'osise waggulu ku Kasaka kyeki nti wali w'ositamye engozi gy'oloose ng'omukozi agikuwa n'ogenda nayo ku ttale engozi oligituulako nga nnabuzaana akulembedde ku ttale oligituulako ate bw'olimaliriza omukolo ogwo ng'omaze okutuukiriza obulongo obwo nnabuzaana ali kubikka ekikooyi ekikooyi ekyo kiba kyeru n'oddayo gye mwavudde oba oli mu lusozi oba oli mu lubiri n'oddayo gye mwavudde n'otuukira mu mbuga ya maama nnabuzaana n'omugamba mukama wange maama nnabuzaana obulongo abaana bo mbaggyeeyo bweza nnyo bweza bwa mukasa kibayita okusenya enku kubanga bw'oba obba ku ttale nga bamaze okubika ekikooyi ekiddako ku bagenda kusenya buku oba enku n'ojja nazo ku mutwe ng'ozisibye ekinywa era enku ezo abamu bajja balonderedde obuku busatu buna ekyo kya busiru ekyo kikyamu era ebintu ebyo tebisobola kutangaala nga bwe byandibadde omukazi asiba akanywa k'enku lwe lusekese akanywa k'enku zezimu ku ze tuyita enjole emyoyo gy'abajjajjaabo eŋŋumbagumba z'abajjajjaabo okitegedde b'otalaba b'otamanya kyekitundutundu ky'okujja amaanyi ku ttale olina okusiba olusekese lw'enku ne bwe kitaba kinywa ne bwe kitaba nga kinene nnyo naye n'osiba akanywa k'enku n'okasibamu ebyayi bya mirundi esatu z'enfuvu bye bintu bye baasiba ku jjajjaawo omulambo nga baguzinze
okitegedde nga baguzinze bagutwala mu ntaana nga gukyali mu ddiiro, bagusiba ku mutwe, bagusiba mu kifuba, bagusiba mu kabina, bagusiba ku bigere wansi. Waliwo ebintu bye tuyita enfuvu, ebintu ebisiba emirambo, bamu basala ku bugugu, bamu basala ku ngoye, bwe baba Abanyarwanda biki mulambo bagusiba. Kakati ekintu ky'okujja amaanyi g'abajjajja bo ku ttale, mulimu n'enjole z'abajjajjammwe, emizimu gy'otalaba gy'otamanya. Kati ge makulu g'enku zino. Okitegedde ge makulu g'enku zino. Kati osiba akanywa k'enku n'okasibamu ebyayinga bisatu, n'okeetikka ku mutwe tekitegeeza lusekese lwa nkulu nene. Tekitegeeza lusekese lwa nkulu luva kuno n'eri. Wabula siba akanywa k'enku akaddayo ekifaananyi kiri. Okitegedde ebitundutundu bye tubaga birimu ebyama bingi, nga bw'olota omuntu nga yeetisse omufu. Era kye kibaloosa abasezi, kye kibaloosa biki biki, ebintu eby'enjawulo biki, kati ogenda okunona nayo jjajjawo mu butongole. Tubaga mulimu ebyama bingi, waliwo ebyama omuntu atabadde by'atayogera ng'azzeeka, ebimu ku bye tubasunirako. Okitegedde kati weetisse olusekese lw'enku oba kanywa katono nengo kasibemu byayinga bisatu, kati otuuse wannabuzano omugale owe bakutikkula akanywa kakuba lusekese wadde katono neeru ba lusekese, be bajjajjabo ze mumba gumba ziri obajjiyo mu butongole kubanga olukute luli lumu. Ate onyiikira okulaba ng'obuku buweera bungi lwakiri nga busoba ne mu 15, ne bwe buba butono nga buyayumbe naye nga buku nga bwegulodde nga busoba mu 15, gy'oko mu bbuleeta nga bungi n'amaanyi g'abajjajjabo kubaawo buli lukulu oleeta gumba. Buli lukulu oleeta gumba, njole, lusekese, skeletoni. Buli lukulu oleeta lujja ku ttale, ddungu, ekitundu ky'ettale. Emyoyo gy'abajjajja mungi n'oluvannyuma lw'okugisuula gyonna giggukira mu nsozi ku ttale ku mayanja. Era tukoowoola emizimu gy'abajjajja ng'egiri ku ttale, egiri mu mpompogoma, egiri ku lukuusi, egiri ebuziba. Ebuziba y'ennyanja, kye kibatabaza nga mugenda ku nnyanja. Ettale lya ddungu, empompogoma. Empompogoma ezo ze zaakabaka bulamu, ye buziizi. Okitegedde bitefaanaganako bwe bityo, lwe lukuusi ezaakabaka bulamu, ettale n'ensozi biba bya ddungu. Kati okakasa nga bw'oba ogenze ku mukolo ogwo, ogenze okukyalira ensiko, ovaayo n'olusekese lw'enku, buli kati k'olaba osibye mu kyayi muno enjole, enjole z'abajjajja mwe zitutte ebbanga emyaka n'ebisiibo gwe z'otaalaba enjole, olwo lwe bayita olusekese olujjudde ago n'amaanyi g'abajjajjaabo, ezo ngumba gumba gwe z'olabanga enku. Okitegedde kati weetisse obungi bw'abajjajjabo, kye kinywa ky'enku kye bayita okusennya enku. Kati bajjajjaffe baabikusika, bwe boogera okusennya enku bwe mutegeera bya buseegu, bya bukaba, simanyi okusennya enku. Omuwala teyakyalira nsiko, basenga ne babitika ku maleediyo abapangisibwa, si bwe byatambulanga. Yabanga wa kikaakyo ssengaawo. Omwana omuwala yajja ne lubaale mu kiko, omwana omuwala yabeera atuddeko ekitambo, omwana omuwala yalamulirwako kabaka, omwana omuwala yatuulamu lubaale, omwana omuwala yagabanyiza omulenzi amaanyi. Era abaana abalenzi baatuulanga mu ssabo lya Deireyinka, mu ly'essabo lya Muwanga ery'amayembe. Abaana abawala baatuulanga mu masabo ga lubaale, edda bwe kyali era nakati bwe kiri. Ky'ova olabanga emikolo gyonna tegikolebwa mwana mulenzi, gikolebwa mwana muwala. Okitegedde kakati. Era ky'ovaola abantu bwemusamira ku kika abaana abawala ne bagaana okusamira, omulenzi yekka n'asamira, omwana omulenzi ateeka wali essabu lya lubaale n'ery'amayembe, naye okusinga abadde yeekubira mu ssabu ly'amayembe. Era abaana abawala bagaana okusamira, bonna babonaabona ne babeera baavunya omwana omulenzi ono n'afuna nnyo ssente. Omwana omulenzi essabu lya lubaale aliteekawo, naye okusinga talikozesa, nnyo abaakozesa ly'amayembe. Okitegedde kakati mu kitundutundu ekyo, ekinywa ky'enkuba okituusa wa mannabuzaana, nabuzaana akikutikkula, n'ogamba mama nabuzaana abaana mbajjeeyo. Kati ekiddako kwe kutuma mama nabuzaana n'omukka, oleeta enku zino ku kyoto kya mama nabuzaana, n'okikuma, n'oteekako enku zino nga bw'ozireese, n'oteekako entungo n'obulo n'omuwemba ng'ekyoto ekyo kyakutaddeko enku zino z'oleese. Kati guli gwe mukka ogwamuka waggulu, omukka mwe muyita essimu za lubaale, meseji. Era dumune waba akusabye ekijjulo ky'ennyama, meseji, okugabula emisango gyonna liba vumbe. Kati enku zino zitukuma ebyoto bye tukuma, omukka guno meseji simu. Kati n'otwala enku ezo ku kyoto kya mama nabuzaana n'ozikuma, n'otekako entungo n'obulo nga kyaka n'omuwemba, n'ogamba mama nabuzaana, omuwemba guno guwemberera ensonga zange zonna ezigenda okuddako. Mama nabuzaana, ogulo guno gulongoose ensonga zange zonna, lubaale wa bajjajjange yenna agenda okuddako mu bye ŋŋenda okukola byonna. Mama nabuzaana, ogulo guno entungo zino zitungirira ensonga zange zonna, wonna we twasobya wabiwo okusasira n'okusonyiwa imaama. Kati n'okuma ekyoto kyo n'okikumamu emirundi mwenda, mama Nalongo akikumamu emirundi 18, bw'aba mama Nalongo, bw'oba toli Nalongo okikumamu emirundi
mwenda bobera ngo ine chundu cho bulongo ngatonda bakuchiitabira mama nabuza ne nyine yakulembedde akutera ke nkwezo kubanga jukira obera ogenda kuitaba bwanalungo kubanga balunga abasoka tubalabye ngo bajje okutale katika tugende kuchiddako obubaka obulala bazze mufuna nga natambula mbadde natambula nga maze banga ddene nyunge wange siriiwo kati nenkomawo naye mukudda nkomyewo n'omupiira gwa tulakita nga munene nga nzija nguvuga bwendi kati bwentuuse ku nnyumba yange nga njagala kuteeka omupiira ogwo mu lukuubo wakati w'ennyumba yange ne wakati w'ennyumba ya Nejipa makati kati awo kati ate ng'enkuba yatonye nga waliwo akadiba kalimu amazzi naye ng'amazzi ago machafu kati kyembudde njagala mpiseewo omupiira ngusimbe gwesigame ku nnyumba yange ngenza kakati mu kitundu ekyo tuvudde ku ttale omukyalo ono amaanyi gatandise omweyolekera omupiira gwa pipiki guli ogwasoose eryo jjembe eritali kkoli gwadde temuli mukko omwana yazze nagwo kala katundu akookubiri tulaba amaanyi agazze amalala jjukira tuvudde ku ttale tugajjeeyo omupiira gwa tulakita oyo kawumpuli abasinga obungi tulakita bazinyonyola mu birala simanyi biki biki nabagamba ekirooto kiringa bokisi eri sided figure nga ziri nnya buli omu bwakyusa ekirooto aba akiraba n'omulala aba akiraba olabira kukuvuunula birooto nga tebituuka ng'okola ebintu tebitereera tulakita za kawumpuli okuloota tulakita nga zirima enguudo za kawumpuli kawumpuli yekkubo okitegedde yekkubo yeserugula miryango kawumpuli yajjira ku tulakita ezirima enguudo tulakita eza buli kika ezirongoose ezirima ezikola ki kawumpuli kamunyeza akabaka bulamu kitundu ekyobusungu ennyonyi eza miigi za jjajjaffe ekiwanuka ennyonyi helicopter za jjajjaffe mayembe okitegedde pulado emmotoka ezo ez'amaanyi za bakabaka ndawula bakabaka bulamu endogoyi za bakabaka bulamu embalaasi za bakabaka bulamu tuleera birole biki ena bimotoka bya jjajjaffe bamweyana mwasinzira okutulumira nga twesuulise nga tugamba otutereeza ensonga ezo okitegedde tata mmotoka ya kabaka bulamu ebintu ebifaanaganako bwe bityo n'emmotoka endala nnyingi emmotoka ey'obuyonjo eya bulijjo emmotoka gye tuyita lubaale okitegedde emmotoka eya kanta eya bbulu ya maama nabuzana kitundu kikozi ono omukyala kyabadde aloota emmotoka sahala zino enkozi biki biki emmotoka oloose emmotoka eneeti si biki bakubanja kitundu kikozi ebyo byonna bya lubaale owawamu okitegedde kakati mu mbeera eno tulakita za jjajjaffe kawumpuli azze n'omupiira ogwa tulakita ng'avudde gy'avudde n'agwesigamya ku nnyumba simanyi mu lukuubo otwala akalanduke byagendeddewa kati ogenda okutandika okutambuza ensonga za mukama wo kawumpuli otuddemu omulangira kawumpuli era kawumpuli alabika musaale era nga mukulu nnyo jjajjaffe kkubo kawumpuli okitegedde abantu abaliko kawumpuli baba baagala nnyo amasima ati babeera basajja baba baagala nnyo okuteekako obugaalubindi gaalubindi obukalukalu okukwata obutabo okuteeka peeni mu nsawo abantu abaliko kawumpuli katogo nago ngu bawadde nga mwesonze najja kubazibula maaso nange seemanyi banavaawa naye ng'ate nazaalibwa mukazi kati omuntu aliko kawumpuli baagala nnyo okubeera obusimaatisimaati beekola nnyo obusimaatisimaati oluyonjoyonjo olususse babeera beeronda baba n'engezigezi waba musajja ba n'olugezigezi waku okweronda biki ne bawulire wansi nga walumira ne waba mukazi baagala nnyo oluyonjoyonjo waba musajja ayagala nnyo obukalu okuba obukalu baagala nnyo engatto ezo zimusonso ekitegedde baagala nnyo kale abasajja bakulu basimaati naye nga gwasimaati obwo bwalugezigezi sogera ku basajja bonna babeera simaati kuba omuntu yenna abeera simaati omuntu yenna ayambala ne watukubya ekikalu obeera simaati naye waliwo kye tuyita olusimaatisimaati olulimu olugezigezi abantu bwe batyo oluyonjoyonjo olusimaatisimaati olulimu olugezigezi ne waba mwana we nga tayagala mmusitula nga amaze okkuba akakalu baagala nnyo obugaalubindi obugaalubindi obwo baagala nnyo baba ne waka babeera beerondalonda nnyo obukalukalu bakwatakwata nnyo obutabo n'atambula ng'alinga atalinnya ng'alinga ng'atalinnya eppeni ziba mu nsawo wano ku ssaati okwekubaakubako olutakataka ababaako kawumpuli era ne waba mukazi bwatyo ebintu bwe bityo kyokka ate n'omuntu aliko olubaale mukasa
omuntu aliko olubaale mukasa aba anaabiriza buli budde ebintu ebyenjawulo era naye aba muyonjo nnyo, ate omuntu aliko emizimu ennyo aba tayagala kunaaba, ne bw'omuteeramu amazzi mu bbaafu oba n'agateekamu ayiwa olutiko. Abantu abasinga obungi aba tayagala kunaaba, omuntu aliko emizimu ng'emizimu gimuliko gyamwambala n'amayimba ago tebagalira ddala kunaaba abo muntu. Era oba n'omusajja wakuluusa oluusi ayingira tanaabiruusa ebintu ebityo biki, abaakuba ddungu, emizimu, amayembe. Omuntu aliko omuzimu kakongolira ateekamu amazzi n'olutiko lero muyiwa, aba tayagala kunaaba, aba atya amazzi, aba bintu ebifaanaganako ebyo. Kati twagala tweyongereyo tulabe omukyalo ono, buno nno obubaka bubadde makunale ndoza si buba wangaku bufaanaganako bwe buti. Tekulaba nga neighbor wange ayimiridde, ayimiridde n'omwami, omwami simutegedde. Neighbor wo ate musatin eringa nga yakikubaguba, naye ng'omwami alinga ng'oba omujwi anywamu okumwenge, kati nze ne mbayitako sibanyize ne leeta omupiira. Neighbor wo muzimu. Simbe opposite n'ennyumba yange, kati omupiira ne gugwa mu kadiba k'amazzi kuno. Naye ng'omupiira munene, nga munene, nga giringa gino ejja tuleera. Kati obedda nwanagana. Kakati omupiira ogwo ne neighbor wo n'omupiira okuddamu okuvuga ne gugwa mu kadiba, akadiba kabamu amazzi nga makyafu. Kali kitundu ky'okulongoosa kituuse. Bw'oba otudde mu lusozi oba mu bukira oba mu mbiri, kitundutundu eky'okulondalonda kasasiro mu bifo ebyo, kweba, kwerongoosa, kulongoosa lubaale. Lubaale mu mulongoosi, ali mulongoosa yali bannyini, ngambye mu mulongoosi ye. Ali mulongoosa yali bannyini ye, kyakya mu mulongoosi. Kadada omupiira muddugavu. Omupiira gwa trakita owa gwa kamunye owa gwa pikipiki byonna tayito waggulu mu kaba waabyo kabaka. Kati gugudde mu kadiba kwe kutandika okulongoosa ensonga z'abajjajjabo, okuziggyamu obukyafu, okuziggyamu kazambi, bintu ebyenjawulo bw'ebityo. Neighbor n'omusajja omulala, neighbor omuzimu n'omusajja omulala abadde ng'omunywi w'omwenge, kayinza okuba ejjembe lidde twasoose okulaba oba ayinza okuba ddungu gy'ova ku ttale. Bintu ebifaanaganako bwe bityo. Kati awo emisambu otandise okugiraba, layinaapu gitandise okuvaayo guno olw'amaanyi g'abajjajjabo gagiyo mu butongole. Okitegedde, otandise okugattaanya, kye tuyita okuttaanya kwe kuloota ennusu z'ebitaano oba enkumi ettaano. Katugende mu maaso ne firimu etandise, ali gy'ali. Jingo nga bulijjo mwana ffe tufuuke jingo. Bino ndoza si bya firimu, bino bya lubaale biri bya firimu. Bino si bya firimu kitegedde, bino bya lubaale, bino kusoma, bino kweggyako nnaku, kweggyako stress. Tusamire lubaale tubeeko stress za buli kakedde zitakoma. Katugere mu maaso nako nengusitula nengusimba neguddamu negugwa mu kadiba k'amazzi, nengusitula guguddamu emirundi ng'esatu nga bwengusimba. Kati olugize bwe ngusembye lutu esembayo ne guddamu ne guseerera era ne guno. Ne gwagala okugwa mu kadiba muno mu mazzi, ko nze n'agudde edda. Kati mbadde nvaawo bwendi, bano ababadde banninze wali neighbor wange n'omwami gw'abadde ayimiridde naye, nga oneighbor ayina akaggo katonotono n'ono omwami ali awo ayimiridde. Kati neighbor kwe kunkolera sayini n'angamba gusimbe mangu, omupiira kwe kudda ngusimbe. Kati mutima ne ngamba ha, bano nno bannoonyaako lutalo eri kirala, ate bano abantu nabalaba dda banninako empalana y'amaanyi. Kati kwe kusimba omupiira ogwo ne gwesigama ku nnyumba. Mbadde nvaawo bwenti oyo omusajja abadde ne neighbor n'ajja na nnumba ng'alinganga ayagala okunkuba, n'akwata bw'ati ne mubaka ngenze kuwuliranga nyambaddwa amannya ag'enjawulo, ne mmukwata bwendi, ne mmukwata ekito kikyettaayi, ne mukinyoola bwendi, ne mmugamba gwe munjogedde bbanga. Kati bulijjo abantu okutandika okugamba nti neighbor ndoga kiva ku ki, tuwulirizeewo bulungi nnyo wano. Kati omupiira guno gwa tractor gugudde mu kadiba, neighbor n'asimba akaggo n'agamba gujjeewo mangu. Kati ne bajja, kati ne batandika okulwanagana n'omukyalo, n'omukyalo n'agamba munjogedde bbanga, ndoza ne batandika okulwana. Katuwulire ebiddako, batandika okulwana kiki abantu ekiviiriddeko okukyawagana n'emirirwano, banneiba abantu betukolagana nabo
mumbere za bulijjo kiki kiba kuki era abantu okutandika okugana ibandoga ne batambula ne beerogedda eddogo eritaggwa mu kkubo naye nga teteriwona era nga terivaawo nga owunzikoterezeza bubaale ebyekwaso bibadde bibaawa kati tweyanziza nnyo nnyabwa akatundu kano kooli mu ttuwa twagala tufunireko okumanya n'okutegeera omuntu bulijjo ebikulwanyisa biki bulijjo ejjembe lireeta eddogo ewuwo naye nga likuloseza munneyiba osobole musobole okwawukana obeere nga tokyalina gw'okolagana naye kiwanuka bulijjo aleeta eddagala n'aliwa mulyango naye nga ajja ayambadde ekifaananyi kya nneyiba muliraanwawo katwagala tulabe emisambwa gino okulwanagana najjo ogijje mu kitundu kiri bulijjo ekibadde kyagala okutta mudde mukkaanye okola otya kubala nakula abantu wano mumazeeko emirembe simanyi lwaki musajja gwe ntambulirako Enule mwami oye Enule ne mugamba simanyi kyekyo njagala si wakikakyo sirina bwe nkuyita ano nagulawo obuguzi naye lwaki ommalangako emirembe kati ompenduliddo onaakola atya kyenvuddemuga kati kampukube na buli kimu kyonna kyonna kye mubadde mukola buno bwe budde kati ne nkwata ono omusajja ne munyola nga mpulira nyambaddwa amaanyi kati Enule n'antunuulira bw'ati naatya Enule naatya kakati mu kitundutundu ekyo kati biri byonna ebyetaali bivuddewo otandisa okulwanagana n'emisambwa bulijjo emisambwa gyakukolera ekikookolo gyakwekweka jjukira n'omukozi oli asoose kubeera nga takulaga feesi okitegedde kati Enule neneyiba ono otandisa okulwanagana nabo bulijjo bye munkola bukyaŋŋangula wano bulijjo bye munkola kye bayita emisango okulemesa ekibanja kiwagula mu bulamu bwo n'otuuka n'okitundu oba n'okisinga mu bbanka nga n'esente zitunula teziriiwo ne kitwalibwa n'ogula polotiyo ne bagibba n'ogula polotiyo baasimyemu eddagala simye bansimbira eddagala wali simye polotiyo erimu ebizibu biki biki ebintu eby'enjawulo naye ng'ate oyina mikwano gyo bw'oloota naye nga lubaale ebigendererwa bye kujja ku mikwano osigale bw'omu kuba buli gw'onoolumba yenna temujja kuddamu kukkaanya kati twagala tuwulire kati omukyalo ono singa tayambibwa nannyonnyolwawo bonna bayinule babeera bakukyayibwa bikyera gwaddayo tamubuuza efanaganako bwebityo gundi andoga nze ndabye n'abalogo abalogo banoze bamasese mu kasala kkubo biki biki ebintu eby'enjawulo efanaganako bwebityo kale katugende mu maaso omusajja amaanyi ngenza okulaba ng'amaanyi gamugwamu ne munyola ne musukuma eri kati Enule najja ng'alaba nkono kati kwe kujja nankuba akaggo kabadde katono ge kati nankubako akaggo n'ensuula oli gwe mbadde nkutte ne ŋŋamba Enule nja kukuba na buli kimu kyonna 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 ky'osombedde ewange bwe budde kikuddire nze sikyepankirwako kati oyize bonna ne batya ne mbasukuma eri ne nsimba omupiira gwange bwento n'entambula nenyingira mu nyumba yange jjajja nsaba okumanya n'okutegeeza kakati olumaze okubakuba mukazi wato ne yeesimbira omupiira gwe eri gye twabudde omupiira guli ogwatula kita kati biseera byakutereeza kkubo olumaze okubakuba kati gwawuliriza ojjamu ki kuba ali mukusooka yagenda nenyamba lwa amaanyi nembakuba amaanyi kyekitundutundu kyeyasoose ku ttale okujjayo obulongo kyekitundu ky'olubereberye kati gwe avudde mu bbanga asimanyi taddewo olutuula asimanyi nkoze eki simaanyi era ojja kubiteekawo obiteekewo abalogo boogera kuloga oyongera kuwalanwa kukola ki kati asinzidde ettale lyonna tulinnyonnyodde asinzidde emisambwa egyafuuka agasambwa olw'obunyiivu okuva ku luli bajajjaabe nga ebintu bino babiggyeewo asinzidde ayambaddwa amaanyi atandise okulwanyisa buli kimu emisambwa egibadde gyafuuka agasambwa okwagala okumutta okwagala omusaanyizaawo ebibye okumufiiriza okumuggyako buli kimu kati ayambaddwa amaanyi atandise okulwanyisa buli kimu atandise okukirwanyisa kuba azze n'omupiira gwa tractor kawumpuli yayerula ekkubo yagulira yaggulawo omulyango emiryango egyali jaggalwa mbanyonyodde tractor buli lwozi tota zibeera za jjajjaffe kawumpuli kati bw'amaze okubakuba ebintu bulijjo bye bamusombera bulijjo bateeka mu poloti ze bulijjo kakati n'abawangula n'addamu n'asimba omupiira gwa tulakita kye bayita okusimba ensonga z'abajjajjabo omupiira gwa tulakita n'addamu n'agusimba ne yeeyongerayo nga bano amaze okuba nafuya kye bayita okuba omusambwa nokawutu hey teyanza nyo obubaka buno bw'otuwadde twagala tweyongereyo ne buno tulabe ate kiki
kitufu mwami yote tukwatagana. Aha. Tukwatagana. Aha. Nsombe teko kubintu ebyenja ulo. Aha. Ye fulanti musawu muganda. Aha. Uyo mwami yenuri. Aha. Nsombe teko kubintu ebyenja ulo. Aha. Wange. Aha. Tukwatagana ila tulikabwa nango. Eee kakati. Eche chuntundo wedda nchibanyo nyula. Kambabulire obuchayi buja kutuka bugwe mu nsi muno. Kosanga omusawo ng'alina amabanja mu lubaali naye ng'yasamiradde emyaka giri mukaaga amaanyi agalina mayembe weegali kiwanuka waali maanyi wonna nga weegalira nga bulwadde bwe mugenda bamaanyi galinnya naye ng'omusawo agamba mbandoga. Kati abantu abasinga mutuule ku buliri mwefumitize, waliwo ebirooto bye mutemerako ettaka. Wasamira dda oli musawo olina ebirooto by'otemerako ettaka, waliwo ebirooto by'ogamba ebyo bya lubaali oba muzukula ze mumbuga yo nabake kiroto kyakuwa n'omunyoma noga katatuno mwana gwenkula kampate kiroto gwekiti okitegedde. Kati nono omukyala njagala muulize bulungi neyibawe musawo muganda, kati mufaanaganye nnyota, kati gubadde osuubira ki? Samira bijja kugwawo, eze empalana zijjira kubutalabika, jajja waddira neyiba namwambaza amaanyi nga ne bwakutega seera akola okitegedde. Mwe mutagwa mu ndooliito bandoga, gunya nkoze ebintu bingi biki biki era jja bikola tebijja kuggwa. Obwo bugenderevu bwa lubaale, wabula lubaale kyalina omuntu akuloga nga takutta tamuwa swiki ya kutta, wabula bibeera bibonyoobonyo. Obaako lubaale ng'akubanja okutereza tereza lubaale byonna tebijja kudda. Empalana zonna eziri mu bantu zonna za bwereere. Abantu abasinga obungi abagamba simanyi oyo musawo andoga, simanyi biki, genda weetereze mutujjeko akajanja, mutujjeko kuwala na bannammwe. Lwaki abalubaale be baloga? Era lwaki bw'omala okuggyawo eddogo ng'osamira mubadde ki? Omusawo bw'amala okukubba n'akugamba lino ddogo biki biki eddogo biki biki, lwaki bw'amala oddiggyawo ng'osamira kiva ku ki? Lwaki lubaale akulembeza ddogo? Lwaki lubaale asooka kunoonya bakuloga? Tereza lubaale ebintu byonna bijja kuggwaawo. Neyibawo musawo amaanyi go n'amaanyi ge amaanyi go gawulira batukiyita nti gawulira bubi okubanga gogatuuzizaawo ng'ate wali bali baba abooli banywa omwenge bakola ki? Jajjawo yayogera ne bajjajja booli, ekyo kya butalabika. Omusawo si yaleeta eddagala iwuwo nga ye omuntu, nga ye omuntu si yaleeta eddagala iwuwo, wabula jajjawo yapangisa amaanyi gooli gakukkube era n'omulotera mu kifaananyi kye. Oba jajjawo yennyini yayambala ekifaananyi kya Henry ayagala omukukyaya kubanga wandizungiddewo, okitegedde? Wandizungiddewo nayambala ekifaananyi ky'oli n'akulaga akuloga n'akulaga akuloga. Jjajjawo ayagala muleme kukolagana, okitegedde? Osigale bwomu nga katika ekibiriiti, tajja kukoma kw'oyo musawo, ajja kukuloosa ne muganda wo, ajja kukuloosa ne neyibawo omulala, ajja kukuloosa ne bemukola nabo bonna nga babeera nga bakusimbira eddagala bafuna okya wansi, okitegedde? Oyinza okubeera omulubaale naye nga waliwo omuntu akuyamba akuwa ku ttooke akuwola kukola ki naye nga lubaale akubanja n'agamba otyo, kati ono ye yayinuza muzukulu wange mmuluma kubeera mwavu anoonye ate ono amuwa ekyokulya najja kasukira ekiroto sadidda nga mukwano gwo yennyininnyini gw'obulira ebyama byo yennyini ate yakugoba n'ejjambiya nga mukwano gwo yennyini yaza asooba n'omulota najja ng'asooba naayiwa ebintu mulyango n'omulaba bwoti nokera ng'onyize n'ogamba walaayi teyandibadde Aisha, teyandibadde Aisha, walaayi Aisha muloose, kale bulijja nkola ebintu nga simanyi, kale kivaamu ng'ogenda ku musawo, omusawo osanga omusawo omukozi wa ssente akabite maamangu, ate abasawo abamu balina enjogeza, otuuka weeyogeza. Nina mukwano gwange awo gwe nkolagana naye bulijjo gwe mbulira ebyama byenkale neewuunyiza muloosa ndeetera eddagala omusawo ng'azikubamu ng'agamba otyo, oluwombo luyingidde era naye kwatuukira, bw'aba n'ejjembe nga lyeraguzalaguza olituukira ne ligamba muzukulu wange oloosi n'ojja, ennaku ziri nnaku tezibadde nnyingi obadde ogenda kuba mufu akulogedde ebbanga okitegeera. Naye bambi mukazi wattu ng'alimiddwa kumanya kituufu lwala amumanja ayagala mutereeza, bambi lubaala yambala ebifaananyi by'abantu ayagala b'ekyawe, lwala yambala ebifaananyi by'abantu b'okulagana nabo abasinga obungi n'abakulaga nga babi, mulwanagana mukola mutya? Bweebuuza ku bantu abasirusiru nga abantu abasirusiru bagamba kituufu akuloga, kitegedde? Muve ku bantu, mujjewo enjawukana mu bantu, mujjewo enjawukana mu famire,
byemutambula ne babalagula ne babagamba musimanyi bano beetereza ebintu baali basindikira. Teri muntu gwe basindikira bintu ataazaalibwa nabyo. Omuntu yenna yenna ebintu okulondoola buba buzaale bwabyo ng'obulina mu buliwo. Olubaala akujja mu lubuto lwa nnyoko nga yakulonda neye mutambudde ne mutambula ne mwawukana mu famire babaawula yawula mu famire ne musigala nga muli baalubatu nga temukyakolagana naye nga ndagula nkyamu. Baga nti ebintu ebikuluma bano beetereza ne babikusindikamu. Teri muntu akusindikamu bintu lubaale tebamuloga, lubaale yakwerondera. Mulekerawo okweraguza ebintu by'ekisiru ebitategeerekeka, ebintu ebibaawula yawula neibawa akuloga, gundi yakuloga, bikibiki? Lwaki bootereza lubaale tebidda? Lwaki bootereza lubaale? Tetuganya abalogo gye bali era abantu baloga. Ne kati nze ndi ku mulubaale, omuntu akutambulira n'akuloga eddogo gye liri n'abalogo gye bali. Nze siganye eddogo, siwakanyiza eddogo. Naye abasinga obungi mukyayira bwerere bannammwe, oluusi nga mwesigama ku ndagula enkyamu. Mwesigama ku ndagula enkyamu. Amayembe gakulumidde ebbanga osuubira ki? Amayembe mbadde ge maloga agasinga obukulu, nabine ne ye muloga asooka, Kabaka Bulamu ye muloga asooka. Amayembe gakulumidde ebbanga osuubira ki? Gayina okuloga, ate lubaale talina kukulaga nti yakwerogera. Lubaale alina kwambala bw'okulagana nabo, ate era nga nabo ng'obuntu nga tebazze kukuloga. Wabula lubaale abambala n'akozesa obutalabika, n'akulaga neyibawo najja n'akusimbira eddagala mu mulyango naye nga ne neyibawo tannalinnyawo. Mulekerawo okuwuttira ku bannammwe ebintu ebifaanaganako bwe bityo, n'endagula enkyamu ezibaawudde yawudde mu famire, kati famire tezikyakolagana naye nga ndagula nkyamu. Ono yatambula ne babasindikamu ebintu. Teri muntu gwe basindikamu bintu. Bintu byo gantugo wazaalibwa na gatoga kuba banno, okitegedde? Bo maama bali bulungi, bo bali bulungi, baatambula ebintu byonna ne babizza ku ludda lwaffe. Teri lubaale gwe baloga muntu, lubaale tebamusindikira muntu, lubaale akuva buto. Wabula obubuyabuya n'obutategeera n'eddiini ze mukuliddemu, okuliddemu ddiini, biki bwerokosa, bw'okola ki, biki, n'olyoka otambula ku musawo n'olyokagamba nti bali beetereza, bali bwe beetereza ebintu babikusindikamu. Teri muntu gwe basindikamu bintu. Teri muntu gwe basindikira lubaale. Lubaale tebamusindika, lubaale tebamuloga. Lubaale we yabeera mu olubereberye ng'akulonze ng'oli muto w'abeera. Mutereze ebintu byammwe, muve ku bannammwe. Kati n'abantu abalina endagula enkyamu, ebintu ebyo biggweyiwo. Abantu tebakyakulagana. Abantu basibwa. Omulwadde ajje mu mbuga yo, alota neiba musimbira eddagala. Noonya lwaki kijja bwe kityo? Nuwulira ng'otamwa. Banninza owulira n'abantu n'olemwa. Nuwulira ng'otamwa. Abantu muddeyo musome lubaale, mumanye lubaale neeyisa ze n'emize gye. Nuwulira ng'otamwa. N'owulira ng'olemwa. Okitegedde? Abantu babi. Okitegedde? Abantu babi. Abantu baawukanye. Abantu bakola batya? Mmwe mwennyininnyini mulina lubaale mwagaana omutereza. Mulekerawo okuba bannammwe ebizibu. Ate n'endagula enkyamu nayeekome. Okitegedde? Tolagula. Leka kulagula ng'obeesinga ku muntu kuba enkya tebagenda kukolagana. Leka kulagula ng'obeesinga ku neighbor, enkya tebagenda kukolagana. Ono omuzzukulu azze mu mbuga, mukyuse timing just. Mukyuse timing, muzze ku kirala. Noonya kiki ekivaako ekyo. Amayembe gamulumidde emyaka 6 gw'osuubira ki? Amayembe gamulumidde emyaka 5 osuubira ki? Kabaka mubanjirize emyaka mingi osuubira ki? Ajja kulota neiba ng'amusuula mu kinnya, nga neiba yennyini amusuula mu kinnya, kati gw'omugambe neiba yamuloga. Bannange olutalo terugenda kukoma. Oluguulidde ku ppata, oluusi omukazi gw'olagudde muyombi agenza amulumbye, oluusi omukazi alina omutima omulogo agenza atandise okusomba eddagala, asomba eddagala ate eddagala eryo teriggwa mu kkubo. So ng'oli talinnyangako na wuwe, wabula bizibu by'ono gw'olagudde, oluguulidde ku ppata, oluusi enkya tagenda kuddawo. Olutalo lutandise, abantu beewalanye, bantu munda atandise okubuulira abaana temwagala nga gundi oyo. Empalana etandise evudde ku bakulu eranze ppaka ku bato, abakulu ne batuuka okufa, abato ne basigaza olukonko olwo. Omukulu gwava ku muzadde, muzadde yabagamba oyo yanzise. Naye ng'ono bulijjo aloota ebinnya, aloota neiba amusindika mu kinnya, aloota neiba amugoba n'amajambiya,
okitege doba sister oba buraza wu ndota ndota nsimbira eddagala kugundi n'obibuulira abaana ne weekaabya nzeera ndabye teyandibadde mwannyinaze Geoffrey nzeera ndabye Geoffrey gwe naweerera n'okuweerera Geoffrey gwe nayambako ku mbaga ye ne ngula n'ebidongo nze nagula bametroni emperekeze biki Geoffrey ate nandoga kumbe mufaananya amaanyi mwali muyina kutuula mwenna mu buyinza kati amaanyi agamutuddeko n'agagugeekuba okitegedde otambudde ku muntu ngenda gula nkyamu akugambye nti ddala kituufu Geoffrey yatambula ne yeetereeza ebintu n'abikusindikira naye nga lubaale bamusindikira omuntu agazibu gamugemuzaalwa naggo pumbaavu n'owulira ng'olemwa n'owulira ng'otamwa abantu muddeeka abantu mutereeze nno mutegeere olulimi lwa lubaale n'ensi ya lubaale n'ogitaputa n'okutegeera emize gya lubaale emize gya lubaale neeyise ya lubaale lubaale kiki lubaale waba kutagaza biki byakulaga biki byakuleetera nze nkuuye n'okkuuwa weewaawo n'owulira ng'olimwa abakuumi lisodde ne ddunda namugereka kiwa mirembe yenze omulangira jjuuko munnabuddu.